amazima gali nti walinga tuvudde kasiki sagala tukalweko nnyo wa impact yaka abantu bagirabye nga teriiwo wabula mwami Mathiasi Mpuuga bamuwadde script babadde baagala mulaga nti now you can do it just like Bobby Wine did. Exactly, thank you. Awe wabadde nsobi yasoose kyekiri kye nkugambye okweyita kyotaki kyotali. He did it because someone who did it. If so can he did it. Oh, you can why also can do it? Did it. You can also do it. Ah, you can also did it. Akatuka did it yako pasi gala. Can you continue? So and so did it. You can also did why it. Why can't I did it? Hey, kaina kuba nka following a continuous. Eh, ku social media we kali. Rusobola kuba ruzungu rufu. Exactly. Naye mu spoken ya social media. Bweji to bwechali. Kakati. Chenzemu ne nkugamba whoever wrote the script. Honorable Mathiasi Mpuuga. I know kuba blamed. Tovola banze nkugambye kisyali bade kisingo kuba ekibi. Nti mukuru babagalamize wansi babakuba kibokoza abakulubuto. Bateeka omusajja musanda. Nga tannaba kutuukayo. Ojjukira bulungi bwe twali e Masaka abantu abaasigala wabweru basinga abaali emirundi esatu. Abaali mu kisaawe. Emirundi esatu. Kituufu. Ne nkugamba nti abantu abajjanga beeyunga ku ggaali baatuuka mu kisaawe nga kyajjudde dda ne bayimirire abalala baali ku masimu gaabwe nga bamulengera ku live nga balindidde wabweru bayimiridde ku kkubo ku maduuka kati ate abalala twabaleka gye twali tuyise kubanga bajjanga beekutulako nga era waliwo olaba eggaali neegenda mpola weva mu trading center neteekako speed otegera nti ekibinja kiri kye mbadde mu kisigadde kati ebyo nabwo oba obitunulamu kale tugambe tugambe nti kale mwami Kyagulanyi yasomba tugambe ekifu nedda mbadde njagala kukigezaako olabe okay. Kakati gwe bwe mugamba nti muyina amaanyi ono mmwe mwamutunda mu kibuga Masaka abantu twabalaba nga abakola ki mu trading center twabalaba ababo bali ludda wa naddala mu kitundu ekyo njagala okugamba erukaya eyo kalungu lwengo na wa awo mwami Mpuuga gye bamuzaala wabalabye kamalinze nga nzalamu ekibuuzo ekyo kya bannayuganda bangi era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo Mpuuga alangirira ki nze wano kulangirira kisa kya Katonda nti Katonda njagala era alinange era akyatambula nange beebuuza Mpuuga ayagala ki ayagala bwa pulezidenti bwa nnuuku ayagala bwa ggwanga ayagala kukola kibiina kipya katika mbaddemu mukiwandiike kabadde ngukukubira ebyo nabi enyogedde ko waggulu mbisobola munda wa muhobo kyeko mutabisobola gwe mukuba ko troch wano wonna we tutuuse olunaku olwaleero waaliwo okwagala okuwamba obuyinza mu kibiina it was a coup within the party ne kibalemerera era bino mbyogera nga mbyekakasa muku abantu abamu bagifiiramu abalala bawona abawonye era basobola okwegatta ku ekyo ekibadde kisuubira kye bagenda okuwamba I will not mention naye muku abantu abamu bafa abamu ne bakkiriza nti kigaanye ne tukontinuinge n'ekyo ekigenda maaso katutyongere mukko ku budde kakati kino ekyabadde Masaka kino ky'olaba njagala kukubulya kubanga everyone was expecting nti a new political formation egenda kuba announced ya kubanga twali wano nawe ne tulaba bigirwa mu Eastern bikinga yekutudde mu wiki yemwe eyo wali mulwadde ne tulabanga DP block egamba tweyawudde ne tumanya nti kati ekigenda obe Masaka kukwata Eastern ne DP bakoleyo block awe endala kakati ekintu ekyo kyabaddewo kyabadde mu pipeline kyabadde ku agenda nga kwekiri era ng'ebisuubirwa okusomebwa kwekiri naye
kikyuka kityo okuba olunaku lw'eggulo ng'omukulu yagambye nti abangi basuubira bibadde basuubira nti ŋŋenda kulangirira simanya mbisobola omuntu si gwokera ku makya n'olowooza muno nti kibuuzo kiri kye yagambye nti nno kyemmanyi bangi mubuuza ŋŋenda kukola kibiina ŋŋenda kuba pulezidenti bwa nuupu ŋŋenda kukola kyalina kye yagambye awo n'agamba kati kambabuulire ne tusiriikirira n'agamba byonna mbisobola ekitegeeza agenda kyabaddemu nnyo si yabaddewo jasina lunaku lumu from day one yaliwo naye there are many ways of killing a rat. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 4 M oba 0705 4 9 3. Tufuna ku WhatsApp +9 3 3 8 8 5. A'udhubillahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel between the lines kuba tochi mu nsonga of course ne Faruk Ali musajja wange amusajja wafe abadde nga tali bulungi nga twabagamba era ndowooza n'olw'ensonga eyo sooka obuuze ku bannayuganda abatulaba mu nsi yonna obanyonnyole kiki ekibaddewo kubanze nzizeemu ebibuuzo byo nintuuka nenkoowa nengamba wa musajja yangamba mulwadde soka obuze kubakulaba ndi musanyufu nno omuganda nakulaba omulundi gwe wasembayo okundaba lwali wakubiri lwali mande lwakubiri ensambya lwaika lwali lwakubiri nenkulaba ng'onafuye wandaba nanafuwamu nakulaba ng'onafuye nenno nze nga gw'onafuyirako ndi mugumu ate nga ndaba ndi bulungi okusinga lwe mbadde ekitegeeza lulinga sinnakulaba nga towolezganya ku ssimu kyali kika nali embeera yali ndalamu naye enjawulo ebaawo nti bw'oba ofunye treatment ate nga nawe omanyi okwerabirira nga bw'olina okukola obulamu bubeerawo sewandaba nti natya nakulaba nakugobereza amaaso bootire ne ngazaleero ŋŋamba ha nozanga ogamba omusajja ono olaba ye alwadde ayefaako ennyo bw'ati kuba gwe osinga okuŋŋamba zanero kino zanero kino natyamu ebyaddala mbadde simanyi nti wasoma nakulaba obulumi bubaddewo ŋŋonze kuba kati wiikisi ziri mu ssatu naye ndi mugumu mbadde ngezaako treatment ogifuna nga bw'erina okufunibwa zaleero nga sinnabuuza ku bantu bonna njagala kusooka kwebaza mikwano gyange bonna aba gye bawangaalira sijja kumenya muntu kinnoomu kubanga obubaka bubadde bungi abantu banjagadde zanero era nkyebaliza Mukama Katonda ndowooza ekibanjagazza repetition yange obutakyukakyuka n'ebigambo byenjogera buli lunaku ebirimu ensa so mbeebaza abantu banziruukidde n'obubaka obusaasira obuyambi kasente ku mobile money n'ebirala bingi so abantu bange bonna abanjagala never take you for granted mbaagala nnyo mbeebaza era nsaba buli omu ye yajja buli omu kyasobodde okukola buli omu ampadde obubaka Mukama yasinga okumanya mbasabira buwangaazi n'emikisa emirungi n'abalina we bajje Mukama abaddizeewo mbeebaza era olutalo luno lwe tulimu terukomera zanero yangane mugamba wiiki eno oba ndi ntya oba ndi nti akasannaabanga akamwa kasobola okwatula ebigambo nina okujja mu kamera tunyonyole ensonga kubanga zino ensonga naddala ezitambula ffe twazitandika so tubeebaza ensonga zeezo kale between the lines nga bulijjo
Farouk Ali, nyongero baji kuzatu watu siwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited, Banafabo, Voba Real Estate, basangibwa Nansana, opposite Hotel Ivory, te Haji Yasin Chiza, ye musomi wadua, gwaline bizibu ebyenja ulo, osobolo kubirango mkubirako, msajia wakatondo yona kusomera kudua, te era gwayagalo gende Canada, netugambo mwezi guno, African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience, nebirala ebiringa ebyo. Namba y'essimu yo gikubeko ku mulongo William abenga asobola okugoberako ku bintu bitya ebinza okutambula obulungi. Ebbanga Farouk Ali ly'obuliridde, ensonga nyingi zibadde zitambula, banafa ab'omu Lubigi basengulwa, tenga abamu bagamba balina ebyapa mu ngalo okuva mu Buganda Land Board. Abamu nga bagamba nti kampuni ezazimba mu ntobazi zasindika amazzi ku lukalu ewaabwe ate nalwo ne lufuuka entobazi. So osanga omuntu ng'edda ettaka lye lyali kkalu naye olwa kampuni ezizimbiddwa sewage plant na biki ne zibeera buli we bazimba mu ntobazi amazzi gadda ku lukalu over time lufuuka entobazi nalwo. So lujja lukula abamu bagamba nti olutobazi lwe lwabalya. Gawono laba ekibira nga kyeyongera bwe kiti. So banafa abamu abo munansa n'abo amayumba ge walaba agamaanyi ng'oli agamba ozimba otya kalina n'agamba olutobazi lwe lwa nnumba naye nabo baasengulwa. Obuli bw'enguzi bufuuse obuli bw'enguzi ababaka bakwatibwa na biwumbi abuwumbi aba Piero Yuba bakutte. Jukira ebbaluwa Gashumba gyeyawandiika simanyi obaawo waliwo oli oba wali oli mulwadde lwadde ng'ayogera ku mukulu ono gwe bakakwata ekigambibwa nti basanze 1.6 billion. Mbaddeyo naye ng'ensonga nziraba. Aha, then waliwo omukyala Namuju naye bagambibwa nti bamusanga n'akawumbi. Abalala babawambanga kooti yebatadde kwegamba olutalo lw'enguzi President Museveni ku mulundi guno naye yavaayo n'agamba tukwatirawo. Mu bbanga eryo nanga enguzi yezingiridde ku Parliament n'emisinde babaka badduka wabaddewo okusaba okwabirimu olumu bannaffe bwe tukola omulimu gwe gumu baali basuubiza nti nga basooka ne bagamba nga abiri nyamala ne bagamba nuupu kavule tegenda kusigala muntu olutalo ne lubeerawo werutyoolunaku lubadde lulindiridde ebbanga lya myezi ng'esatu ebiri nga bagamba abiri mu lumu lugenda kubeera ensonga z'e Masaka bwe twagenda ndowooza etwavaayo we walwalira nentyamunengambo omusajja keyambulako e Masaka yalya biki naye omusajja ono talya okitegeera nengamba musajja anyway katusabe tubuta olunumyemu awo ebbanga ne treatment naye tukyatambula ne treatment tujja kutereera so twabadde tuliawo akasiki kabiri mu lumu bwe tugenda okutandikira akasiki kabiri mu lumu buli omu yakalabye era kababadde n'obubaka bwe kasindika. So njagala tutandikira awo ensonga zino nga wetuzimenyaamenya tujja kwogerako ne ku kya banka banka ezitandise ezimu okuggalawo ng'eno wowulira akalango ku lediyo ne TV ez'enjawulo nga bagamba miliyoni 10 oba olina kawumbi mu banka oba 3 oba 7 kasita banka eggalawo gavumenti ekakasa nti nno bajja kuwa miliyoni z'okkumi onootandikira tojja firwa zonna. So ne tugamba kino kye explaining ababaka abakiikirira eggwanga nandisuubidde nti omuntu ali ku level ya honorable mutegeevu nnyo okubeera nga tasobola kutereka kawumbi mu kashi mu nju batuzizaayo ku mirembe gy'ensuwa abantu bwe baterekanga nawuliranga batereka mu nsuwa mu malebe mu nnimiro bwe bityo. So awo katutandikire Masaka kuba buli omukyali nze munna Masaka wavaayo n'onyonyola olugendo lwa Bobi Wine e Masaka ffenna ne tululaba akasiki katuuse Masaka awo bwe tuba tutandikira kameredde ku Farouk Ali kakati tochi zange zibaddeyo ku ground nga bwe nakugamba ze nasooka n'okulaga ekiwandiiko ng'omubaka atambuza zibayita invitation cards lijjukire eyo eri bannamasaka bajinsindikira ey'okusaba invitation cards ezo tezaali olita kulima nti zaali mu bakungu bokka zaali muntu ku muntu kyalo ku kyalo abooluganda abakona ab'emikwano kubeera nzijukira ngo ngamba waliwo owewafa nkubidde akafaananyi n'akasindika bagiteedde waka n'alumanya ne saalumanya yali alina okufuna invitation eyo emuyita ku mukolo ogwo era mu bigambo ebyayogerwa omwami eyali omuteesesa omukulu w'omukolo ogwo Abedi Bwanika honorable
yagamba nti expectation y'abantu bibasubira okujja mu kifo ekyo ekitovu. Kubanga kitovu byemu ku bifo ebiyitibwa ebitwalibwa nga holy places. Era bw'ojjukira bulungi ekitovu ewaliyo n'omwami ono gwe bayita Father Ngobya. Father Ngobya yalangirirwa mu Besiimu. So naye ndi mu Katoliki kitegeere. Naye ekijjukizo kye kiwangaalirawo ekitovu. So ekitovu ekyo gundi yaba missionary. Ekifo ekyo. Kereziya, essomero n'ebirala. So it's a holy place. Kakati omukulu yalangirira nti ekifo ekyo basuubira okukyaza kitono nnyo abantu omutwalo gumu ogwa Uganda. Naye zanene mu byafaayo by'abantu lwakuba simanyi ggwe oyinza okuba toli mutegesi wa bivvulu oba nnambazo oyinza okuba tozifaako nnyo. Naye ewandi webatuula abantu omutwalo gw'abantu. Muganda wange ne bwekiba kivvulu katugereze mu bivvulu. Omuntu bw'afuna omutwalo gw'abantu mu kivvulu kiba kiri successful aba talina mubanja nga ne ssente naye azifunye. Abatulaba olwaleero. Batunuulire cricket ove eyo. Cricket ove oyo webagikuba n'ogamba nwaji yagikuba n'agisaanikira. Ekinene nnyo kyesobola okubeeramu guba ku mutwalo gumu na kitundu. Exactly. Ekinene nnyo ng'awongeboze ng'abantu tebassa. Exactly. Naye ebiseera ebisinga balaga ekisaawe ekyo nga kijjudde ne bakugamba mwabaddemu abantu kasanvu. Ate ekirala ky'olina okumanya bwe tuba twogera ku kisaawe nga cricket ove abantu bayimirira muntu ku muntu. A few places oba parts z'ogamba nti abantu batudde nga boga mu VIP ate bo VIP baba batono. So kakati omukolo ogutuuza kubajjukira kino okutendereza kwabadde mukolo gw'ogamba nti abantu batudde mu butebe. So kati ekifo ekituuza abantu mu butebe kubanga gye bayita mu bivvulu byaffe ebanga VIP n'ogamba nti batudde omuntu omutwalo zanero ekyo tekitera kulabika era tekinalabika wantu wonna. So mbadde njagala kusooka kikusiigira kakifaananyi ekyo. Ejjo limu ketuyita akasiki oba mu lulimi olw'abafumbo bagiyita bachelors. Omuntu ng'agenda okufumbirwa enkeera Rema yatuleetera shawa kwanjula shawa anko kati eno yabadde kusaba shawa anko it's a bachelors okay. Pate ogenda n'onyumirwamu ne basajja banno n'omukyala n'agendako eri ne bakyaliibe. So akalibadde ng'akasiki. Kati Honorable Mathias Mpuuga yalabibwako ewasinga okukola muli wali Lukaya kuba ise trading center kifo kiri bize kirina abantu bangi. Era ebifaananyi ebyamukwatibwa tochi zaffe zaaliyo ku ground. Nalinga nebasebwe nti kuli naye nga message ziyingira. Kakati mu byobufuzi tulina kye bayita ebyobufuzi abantu babikalikulatinga oba babyongerako amaanyi with the numbers. Tewali munnabyabufuzi asobola kugamba nti ayina amaanyi nga numbers tezireadinga oba teziyina we zireflectinga. Honorable Mathias Mpuuga bakola sikuriputi eno gy'atambuliddemu. Beetaaga kuddayo ne bagalamizibwa ne beebaka kyabugazi ne babakuba kibooko ku lubuto. Ate baakoze ekibakubye embooko ku lubuto. Nkiddemu. Abaakola sikuriputi ya Honorable Mathias Mpuuga gy'atambuliddemu okuva olunaku lwe yategeera nti agenda kukola omukolo guno. Gwe baagala okugamba nti gwabadde gwa kwebaza. Naye it was a political event. Kubanga ebigambo ebyayogeddwa abantu bonna abatono. Osobola obiwulira nti byadde political nga biyina gye birumba. N'ebyayogerwa before preparation. Kubanga ate wano ku mukolo byaweuseemukko olw'ensonga waliwo nja kubulirawo nawo mu maaso lwaki byaweuseemu. Bafunye ekyekango. Nja kubulira lwaki byaweuseemu. Okay. Kakati eyakola script eno bonna abaakola script ya Honorable Mathias Mpuuga Nsamba beetaaga kuba ne babasesemya n'ebyo bye baalya. Kigambo nyinza okuba nkozesa ekigambo ekitali kigonjufu nnyo. Ne babasesemya njagala kukiddamu bye baalya. Lwaki? Ng'obulwadde bukuleesa obusungu. Si busungu. Baalimba. Expectations z'omusajja baamussaamu essuubi lingi eryali litaliiwo. Bakuyita mu Luganda olwaffe olwannansi bagamba omuntu yeeyita kyatali. Kakati bano
bamulaga ensi n'eggulu naye ng'ensi n'eggulu gye bamulaga baagala mutimba kifaananyi ky'omuntu omulala atali ye. Waliwo bw'ogamba nsobola okuwa ekizampo muganda wange kati gw'oli muwagizi wa mupiira tasobola kukeera ku makya n'ogamba omwana omupiira newcomer on block nga bw'ogamba tulina Saka mu Arsenal n'oyagala okugeza Saka ku Messi oba Ronaldo okitegedde aba England bakirabyeko mu yure eno twagenda bagamba Bellingham ani ono wa Man City Foden batuuse muli bagulya abantu bajja kunsonyiwa mwenye nyine kifuba naye nange mbadde mulwadde bakimanyire ekyo muntu sonyiwe busonyi kakati eyo yenjawulo y'ebintu bino ebibiri nti omuntu yenna abadde alaba ebintu ebitambula ku Honorable Mathias Mpuuga asobola okukkiriziganya naffe nti byali tebikyali mu mbeera ya kunyumya mbunyumya nti waliwo patiizi zino zaawukanye ono ajawukanye ne bano twatuuka nga buli ajawukanye kubanga kati zino forces of politics obaba politician ku level gy'ogamba nti kale yawagguluko nti Mathias Mpuuga yali most decorated ngojeko mwami Kyagulanyi kuba mwami Kyagulanyi ngojeko kubeera president w'ekibiina tali decorated ku level gy'ogamba nti Honorable Mathias Mpuuga yali decorated with ebifo Experience. Most decorated politician mu kibiina kya Nuupu yali Honorable Mathias Mpuuga nkumenyere lead of opposition kyekifo mu by'obufuzi mu ggwanga lyonna ku ludda oluvuganya oba oluwabula gavumenti ekisinga okuba ekyamaanyi yali next to the president mu kifo ekisinga okuba ekyamaanyi mu by'obufuzi mu ggwanga the central region oba gye bayita Buganda owulira vice president bwe twavaawo ne bamukwasa emirimu emirala bwe yali loopu nga yakwata bano abakulembeze abaali bazze abapya abalage guidelines n'ebirala omuntu afuuka atya omukulembeze asobola okukola atya n'ebirala kakati bwe bamujja ku ekyo kulu n'agamba osanga kale waliwo ebimutawaanyizaamu ne bwewamu obwa komishona ye muntu akatula kakiiko akasalira paliament ssente z'omuyiwa omusolo awo decoration nabanga decoration yembaga tekendedde ko wadde okitegedde kubanga ye yasooka kubeera LP lop navaako n'aba commissioner abalalo naye bavanga kubwa lop baddangayo ne bafuuka ordinary okitegedde kakati ngojjeeko n'ekyo simanyi myaka emeka watabadde lead of opposition ng'ava mu central kituufu okitegedde simanyi kyakoma kuba woddi simanyi kyali woddi tekyali kibaddewo semwogerere anti semwogerere yasooka kituufu ne kyenkugamba ku mutendera kubanga semwogerere guli omuseera ogwasookera ddala nga tulinakakasa ne multiparty system enaakola nga yakubuzaabuza ne kuno mulembe gwe tutandikiddemu abantu bategedde ebyobufuzi nti bitambula yasoose Honorable Mathias Mpuuga nsamba yasoose kakati omuntu atasobola kwesiima na kukkiriza nti aweredde obuvunaanyizibwa gwe kennyini oba mulyazaamaanya ku bulamu bwo zanera oba ontegeera kakati waliwo abantu abanyumyamu simanya omuntu baali tebamwagala tosobola kuŋŋamba the most decorated opposition leader mu ggwanga atannabaawo n'ogamba nti ole bali abaakulonda tebaakwagaliza kiddayo nti gwe ebigendererwa byo birabika byali birala kuba nabyo kyebabibasuubira kati nga tutambula mujjukira bulungi nti ebyayogerwa Honorable Kyagulanyi ng'avudde Masaka bwe twaliyo nnaku z'omwezi wazaali mmeka nzeerabiddemu awo ekisinga ssatu emabega naye ebigambo ebyayogerwa byategeeza nti Honorable Kyagulanyi ne kampu ye abantu baali babasonji kitegedde ne tugamba kale nakubalira mu nnamba ziwano nazikubuulira ne nkugamba Honorable Mathias Mpuuga yafuna abantu bwe bati ne nkugamba ebbendo bende eryo lyokka erye Masaka abalonzi bawusuka mitwalo 10 plus nga 13 14 15 ne nkugamba abantu bwe baba balonda Nuupu nga nkubalidde ziri constituencies eza wangulwa Nuupu ne nkubalira nti mu Uganda Masaka yasinga okulonda mwami Kyagulanyi kubwa president ne nkugamba bwebanga emitwalo egisukka egiwera 15 bwebanga mwami Kyagulanyi bwaba yafunako emitwalo 10 ne nkubuuza nti mu kisaawe walabyemu abantu bameka
Gweno ngambe chinene nnyo kale kambale ebiri kwesatu. Nenkugamba ojukira bulungi betwali Masaka abantu abasigala wabweru basinga abali emirundi esatu abali mu kisaawe. Emirundi esatu. Kituufu. Nenkugamba nti abantu abajjanga beyunga ku gaali. Baatuuka mu kisaawe nga kyajjudde dda. Okitegedde ne bayimirire abalala baali ku masimu gaabwe nga bamulengera ku live. Nga baliyimiridde wabweru. Bayimiridde ku kkubo ku maduuka. Kati ate abalala twabaleka gye twali tuyise kubanga. Bajjanga beekutulako nga era waliwo olaba eggaali n'egenda mpola. Weva mu trading center n'eteekako supiidi. Otegeera nti ekibinja kiri kye mbadde mu kisigadde. Kati ebyo nabo oba obitunulamu. Kale tugambe. Tugambe nti kale mwami Kyagulanyi yasomba. No. Wali tugambe ekifu. Nedda mbadde njagala kukigezaako olabe. Okay. Kakati gwe bwe mugamba nti muyina amaanyi ono mwe mwamutunda mu kibuga Masaka. Abantu twabalaba nga abakola ki? Mu trading center twabalaba. Ababo bali ludda wa naddala mu kitundu ekyo njagala okugamba erukaya. Eyo kalungu lwengo na wa. Awo mwami Mpuuga gye bamuzaala. Wabalabye. Abaana babadde bamugamba honorable twagala kuguza ku obutambi wabulidde. Nabadde ndaba nalabye ababooda nga babayambaza bubibu nga balinga 40 naye nga bagamba ffe tetuyinza kusimbula wano okujjako nga sente zitukwasiddwa. Ako nakalabye. Nendaba akalala nga ali mu kibuga wakati poliisi we yagana Kyagulanyi okuyita. Ng'abantu bali ku byabwe. Yabadde Regent Street. Ko simanyi siriwe Masaka. Kakati. Kati kyengezaako kugamba nti mwami Kyagulanyi alina ttiimu ye gy'atambula nayo. Eyo ebeera mu gundi emyufu. Bagiyita foot soldiers. Ovule myufu. Nayo olaba booda ezibeeyungamu nga tebaziwadde wadda. Bano babadde na mu bibu nga bagamba bwe batuwadde mafuta. Tetuva wa. Kakati abakola mobilization. Kyekiri kyensobola okugamba nti abawandiika script eno n'abaakwata kubanga nakugambako this was a project fully funded. Abantu ne bakkiriza nti kirabika tetukyayina lugendo. Katulye bye tulidde nga ba honorable Abed Bwanika akkiriza nti obulamu bwe mu byobufuzi bukomye. Kakati yawandiika script eno gye tuli mu kwogera ki? Wensinzira abantu nno banyiigira Honorable Mpuuga. Naye okusinziira ku mukolo guno gwe gwabadde. Abantu ate bali wiringi okusonyiwa Mpuuga bw'aba yeetonze. Naye abantu banyiivu nnyo eri Bwanika bagamba Bwanika baamuleeta kutta Mpuuga mu by'obufuzi. Balinga bwe bagamba nti ekyatuuse kyonna ku mwami Mpuuga. Kivunaanyizibwa ku Bwanika n'ani ono omulala mukaaku. Nga like abantu w'oba osoma comments balaga obukyayi bwabwe babulina ewa Mpuuga obunyiivu naye obukyayi babulina abeena. Kakati olunaku olwo twalula bulungi osobola okukkiriza nti abantu abaali abasinga bonna be walaba baali bateeketeeke olunaku gye bayita olunaku olwasemberera enkeera. The day before omukolo. Abantu bali bateeketeeke ng'olaba bateekeddwateekeddwa empita gyayitamu. Ekirala nga bw'ogambye nze omu ku bafirinze sorry eri Honorable Mpuuga nakugambako ebyafe bye Honorable Mpuuga Mathias e Masaka waffe. Naye nkugambe engeri gye tubadde tumulabamu essuubi lye tubadde tumuyinamu nga bannamasaka n'institutions endala ez'amaanyi ebbiri ze nakugamba eyeddiini ey'obukatuliki n'emmengo nga institution kalicho institution ezo excuse me n'abayivu abayivu the elite abasomye abali mu law firms n'abalala abadde batunuulira Mpuuga nga bagamba we tutali atukiikiridde bulungi ne pride gye yayongera ku noop nti we yajja ne DP bloko naki bagamba nti n'abayivu bakoze eki beegasse ku maanyi g'abantu abayivu with experience abantu basobola okuba balina kye baagala
nga naye beetaaga abakulembera just si ndi nno gwoba singa okutegeera byonna babitegeera ebibaluma babitegeera beetaaga abakulembera Mpuuga wajja kyasanyusa abantu bangi true so ye ne gurupu ye n'obubondo bwe baayita nze zanero njagala kukubuulira era kino njagala kukiyisaawo nfunye amasimu mangi bayira we kankikubuulireko kino nfunye amasimu mangi agatiisatiisa ensonga za Mpuuga I'm being open era nkibaddewo okuva way back nga twakatandika ensonga za Mpuuga nyina n'essimu ezitukubirwa nga ziva mu diaspora bino mbikugamba nyina n'obujulizi mu diaspora ng'abantu batugamba ng'olya ngamba naye omusajja mwaza kyote muva ku nsonga za Mpuuga n'omugamba muganda wange Mpuuga tumwinaako buzibu ng'omuntu naye Mpuuga ne banne kye bakola kikosa eggwanga lyonna abaana baffe n'abazzukulu abaliddawo tulina okuteekawo statement nti n'omuntu omulala n'akwata ku kintu kyonna amanye nti enguzi buswavu twagala buli muntu aneenyigira mu nguzi amanye nti kiswaza zanero nga bagamba nti omusajja oyo yakutta omwana omuto okitegedde so tulina okuteekawo statement eyo gye nkugamba nga mu nsi yonna gye bagize gye balwanyisizza obuli bw'enguzi ensinga zisingapo n'ewalala omuli w'enguzi abanga simanyi bwe nsobola kikugamba abanga bw'olaba bagamba nti omuntu ekikola kyakoze kiswaza kuleva esembayo kati nga gwe nkugambye wano e Uganda nti ekikolwa ekisingayo okuba ekibi begamba nti omusajja yarepinze omwana oba yakutta omukazi kibi nnyo mu society muvubuka omutegevu kitegedde ayinza ata okukola ekyo kati mu nsinga zi Singapore obuli bw'enguzi awo buleva we buli kakati ffe tetuli mu kuwalana muntu yenna oba Honorable Mathiasi Mpuuga oba tumuwalana wabula twagala tuteekewo twagala tuteekewo embeera ng'abantu bonna n'abaliddawo bamanye nti obuli bw'enguzi bwe butuusiza eggwanga lino ku levo bannansi gye batalyegomberako nti obubinja bw'abantu bukwata ssente z'omuwi w'omusere z'alikoze services eri bannansi ne bukuuliita ne bugenda nga tewali abukola ki abugambako so nga tuddayo wali ku point amazima gali nti wali nga tuvudde kasiki saagala tukalweko nnyo kuba impact yaako abantu baagirabye nga teriiwo wabula mwami Mathiasi Mpuuga bamuwadde script babadde baagala mulaga nti nawe you can do it just like Bobby Wine did. Exactly, thank you. Awe wabadde nsobi yasoose. Kyekiri kye nkugambye okweyita kyotaki? Kyotali. He did it. Because someone did it. If so can he did it. You can also did it. You can also do it. You can also did it. Akatuka did it yako kasigala. Can you continue? So did it. You can also did why it. Why can't I did it? Hey. Kaina kubanka flowing a continuous. Eh, hey, ku social media we kali. Rusobola kuba ruzungu rufu. Exactly. Naye spoken ya social media. Bweji to bwechali. Kakati. Chenzemu ne nkugamba whoever wrote the script. Tuhona Rebu Mathiasi Mpuuga. Aino kuba blamed. Tuvola banze nkugambye kisyali bade kisingo kuba ekibi. Nti mukuru babagalamize wansi babakuba kibokoza abakulubuto. Bateeka omusajja musanda nga tannaba kutuukayo kubanga omusajja yali akyalina olugendo lwakola ki lwatambula olulungi nga luli positive so olunaku lw'omukolo olweggulo right olweggulo omukolo ogwo gwali kaadi nga zigamba ebintu bino wammanga zaali zoogera ku mutambizi omukulu ow'omukolo ogwo yali Archbishop Ssemwogere omugenyi omukulu ku mukolo ogwo yali alina kuba Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga njagala tunootinga ennyo ensonga ezo bit era ensonga ezo kati kuba byonna baabirabye ensonga ezo lwaki ensonga ezo njagala tuzinootinga ebbiri one asooka y'omu ku bakulira institution ze nnakugamba ezisinga okuba ez'amaanyi mu ggwanga lyo ey'eddiini Metropolitan wa Kampala Archbishop Ssemwogere owokubiri yakulira institution yendala ye Katikkiro waffe ebweru Charles Peter Mayiga Kabaka waffe ebweru Kabaka waffe ebweru
institution zino bbiri z'amaanyi nnyo mu byobufuzi n'ensonga zonna ezitambula mu Uganda. Z'amaanyi nnyo mu byobulamu mu kubeerawo kwa Uganda. Politiko, mu byenfuna, mu byennono, mu byenzikiriza, n'abantu bakwasisa empisa n'okugatta abantu mu mbeera yonna. Kakati, Honorable Mathias Mpuuga ne ttiimu ye. Ojjukira omusajja ng'ayogerako eri bannamawulire omuteeseteese omukulu yagamba sha omukolo guno agenda okugulesinga ye mukulembeze waffe ow'eddiini y'obukatuliki Bishop Ssemwogerere n'agamba ate omugenyi omukulu ajja kuba katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga gwani ezisinga amaanyi mu Uganda gwani atakkiririza mukolo guno nga guli embrest ne baana abakulembeze abasinga okuba ab'amaanyi kakati ne tulinda days before ng'omukolo guno tegunnaba kubaawo twalabyeko abantu abavaayo abavumirira ekikolwa ekyabakulembeze abawaggulu mu ddiini kubanga nakugambako ekigambo nekugamba eddiini zonna naddala y'obukatuliki erina ge bayita amateeka ekkumi we tutambulira tobanga toyendanga tokola ki naye etteeka lye bayita okubba lye erimu ku lyalabikirwa ku bakulu abaagala abaadde bagenda okukuza omukolo bwe kityo baakinyonnyodde mbu tekwali bwe kityo mukitegeera naye okusinziira ku kunnyonnyola kwalaze nti bino byali mu mateeka oyagala nsooka nnyonnyole waawo nawo tusooke tusigale wali kakati tukireke ku buli bwanguzi ekigambibwa zanero tosobola gwe kusinga babaka 15 nga nabamba NRM nga bavudde ne bagamba ssente abakulu bazeegabira mu butali mateeka nakugambako ekintu ekimu ne nkugamba mu paliament waliwo ekintu kibakira okukusa okukusa ensi yonna ekimanyi paliament ya Uganda yaba erina kyeyagala leero zanero omanyi ekintu kyebakola kati kankikubuulireko kino njagala kyogera bannayuganda bali bakimanye muganda wange ali e Masaka Ssembabule Kalungu ali entungamu ali e Lwashamiri Rukungiri Kasese Kotido newalala ategere ebigambo bino olwaleero bannaffe abakulembeze abali mu byobufuzi omulala basobola okuyita ba elites kyebali mu kukola eggwanga lino dibbo dimalawo bali mu kukozesa nkola gye bayita ey'amateeka kubanga munnansi tagamanyi gatambula gatya gakola gatya gajja ddi kati yakugamba nti kino kye mulwana kino kyayisibwa mu tteeka era ababaka ne bakissaako omukono ne gw'osobola omugamba kyayitibwa ddi era kyaleetebwa ddi era kyali kiyambaani bannansi bakikkiriza era waliwo abaleeta argumenti nti etteeka doesn't necessarily mean it is right. Because even apartheid was a taker, but it was wrong. A taker, basobola oditeekawo. Naye nga si mu budde bonna bwe baagala. Otegedde? Bakeera ku makya ne bagikwatako. Munnayuganda ng'agamba nedda banne tunabagamba kugikwatako omusajja tugamba ekimala kimala. Bagamba twagikutteko mu taker. A few individuals, for their own benefits, ne bagamba nedda omusajja alina okukola ki? Tuyina ogikwatako n'asigala kakati ebyo ebirwanya abantu kakati gwe bw'oba oli mukulembeze owa checks and balances on the leading opposition party mu ggwanga omulimu gwe ogukuvunaanyizibwako ogwakulonda kulondeolwa ssente z'omuwiw'omusolo omuntu oli wawansi asasula emisolo okubanga asobola okuganyirwa mu misolo ogumuweebwa omuntu yakuwaayo n'akuyamba n'akuwa n'omukisa gwe ogwogerekera omusolo ssente z'oyagala naye tokomye ku ekyo n'ezaali badde zigenda okukola emirimu emira nga mwekkusa bwekkusa kwokka so awo wali problemu zanero oli takulimba njagala kukiddamu the elites the politicians bakozesa constitution cause any time bo baleeta etteeka nga bwe balyagala for their own benefits ky'ova olaba abantu bagenda kuba babi nnyo bakambwe ne institutions ze bali badde balowooza nti zisobola okuba defending nga tesobola kuvaayo ku defending bannayuganda zanero ebigambo bino njagala biggamba institution zaffe ez'amaanyi mu ggwanga bwe ziba tezinnavaayo kuvumirira bikolwa ebinafuye eggwanga lino
nebiteeka wansi eggwanga ng'abantu abamu bebade benefiting. N'okeera ku makya n'owulira omubuulizi eyali badde agamba nti munna abantu babakutte bali mu makomera babonaabona abaana baabwe tebasobola kusoma tebasoma abaana baabwe tebakyalina kyakulya babagoba mu mayumba. Ye wali omukolo n'asooka n'agamba pulezidenti nti munnange emmotoka gye wampa ekaddiye owulira ekaddiye ate takoma ku ekyo n'amugaana omugamba akalulu kakola ki twetegekera 2 akalulu kasembedde kitegeeza you're not preaching the gospel katonda ne bayibuli be bigamba you defending an individual on the cost of other citizens kitegeeza okyusiza n'omulama gw'eggwanga for God and my country not exactly. For God and myself for my stomach okitegeede eyo embeera bannayuganda yebanyiza because basuubira individual kubanga ali mu kifo ne gavumenti kyesobola okugamba nti ayogedde omusajja ayogedde musajja wa Katonda kubanga mu byafaayo by'eddiini basajja wa Katonda tebalina gwe batya okimanyi nti omukulu oyo yayonoona olunaku olwo lwonna nti obubaka bwonna obulungi obwagabibwa ku lunaku olwo omanyi ekibi kitambula nnyo kyabikibwa ekibi ky'okusaba emmotoka tetujjukira na pulezidenti bye yayogera Zanero no yalikomye kusaba emmotoka okitegedde n'atagattako kigambo kigamba ntugenda mu 2026 kubanga emmotoka tejja kusobola kukola mirimu eno gye nnyina kitegeeza ono mwafuuka ba servants be temukyasavinga bantu na Katonda nga bw'agamba mwe emirimu gyo ku making sure nti ono asigala mu office obudde bwonna bwakola ki tuddeyo wali ku mukolo so kiri ashaming nkirese kubanga mbadde njagala kulaga institutions ekigambo kye mbaddengeza kukugamba nti institutions zino bwe ziteekuba emitima ne zisavinga okusinziira enkola gye zasomesebwamu gye zirina okusavinga bannansi bagenda nazo zivaako beenoonyeze bwe basobola okufuna obwenkanya era ebiriwo obiraba of late institution kati nga kalikyo yaffe institution ya Buganda abantu batandise ogijja mu trust kubanga bye basuubira okuvaayo amawulire okuva embuga tegavaayo ontegedde amawulire ge basuubira okuva mu church n'institution zendala ez'eddiini tegavaayo abantu bakulembeza self-interest nze ne mikwano gyange okitegedde kyovola people are losing hope in the elites bagamba ba elites bwe batuuka liba lya buli ffe tukyalina atulwanirira so it's high time naffe we raise up twerwanirire kyovola ba obugunjufu empisa n'ebirala abantu balowooza nti bivuddewo naye abantu tebinnavaawo abantu just siba mativu mwebyo bigenda mu ki mu maaso mu ggwanga so nga tuddeyo ku mukolo bafaadha bavaayo bagamba abamu kakati ebbaluwa zaayita ng'abantu bawandiikira Archbishop Archbishop n'oyo ebyafaayo by'eddiini mu bukatuliki njagala obijjukire bulungi Archbishop Ssemwogerere yatambulira nnyo ku nnono za Sipiriyoni Lwanga bishopu eyavaawo mukama gwe yawummuse bw'ojjukira ebigambo bye yayogera Archbishop Sipiriyoni Lwanga Kizito Lwanga Ssemwogerere azitambuliddemu nga bwe zaalekebwa ojjukira bulungi Archbishop omugenzi Lwanga yeyali ku mukolo okutongoza obufumbo bwa maami Kyagulanyi Robert Sentamu tuli wamu embaga ya Babi ne Bobi Wine yali Archbishop bwe baali bayita omuvubuka omulaasi omunyi w'enjaga Kibanda naye omukolo gwe gwali graced by the Archbishop of Kampala nina kye ndowoozezza y'ensonga lwaki n'okwebaza omukulu ayinza okubanga yabadde asabye oyo nandiba yagambye no lwade lutalo lwawaka ate na wakike kakati tuddemu kulaini tusigale ku mulamwa nate omanyi gwe oyogera ebintu byate nonzija ku mulamwa kakati omukolo ogwo gwongera okukulaga how deep n'omukululo gwa famire ya mwami Kyagulanyi ne mwami Sentamu obukatuliki obwaddala from the family n'ebigendererwa ebizze bitambulira mu famire eno
ojukira bulungi nti mwami sentamu yali musajja mukatuli kyo waddala nge sapule temuva mbulago wadde yali mulasi ngamba tata we tata yeyo gamba mwami sentamu okay nandi none ye mwami sentamu ah ono Robert Kyagulanyi erinya sentamu ya family ya, family ya family okay eh so tosobola kujjawo nkola gana mwami Kyagulanyi teyajja nti azebu zinagwa bugwi ah mu bukulembeze bonna bubamba stakeholders ba stakeholders mu gwanga nga Uganda abasooka gaba madini mu nsi zonna abookubiri ze bayita cultural institutions nga bw'oziraba Buganda bunyolo n'ewalala abalala berisi n'abalala abagagga n'ebirala bagattako bugasi naye ezo bbiri ze ziri main tosobola kuŋŋamba nti mwami Kyagulanyi ku level w'atuuse church za Uganda naddala obukatuliki obulina gu relationship ey'amaanyi n'emmengo tosobola kuŋŋamba nti abwengeji nga direct leader of a political party singa okuba ey'amaanyi nga n'abanaddiini abo boogamba nti nga Bishop Ssemwogerere boogera ku nsonga eziruma bannayuganda omusajja oyo mwami Kyagulanyi tavaayo eyo ku lutikko kyekifo kye kyasinga okusabiramu ne famire ye era ne ku mukolo gwa muganda we chairman Nyanzi Bishop Ssemwogerere yagubaddeko okay ndowe nongana ngafe twabade omanyi obo badde nga tori kuba torch nere ero kati otandiso jikuba ne ngamboke Bishop Ssemwogerere wajite yazi Bishop Ssemwogerere yakoleze ki yagubaddeko Bishop Ssemwogerere yo mukuba tone nnyo ba bishop kuba waliwo n'abaliyo nga tebogera ku bintu bikwata ku bantu olidde sebo waliyo ba bishop betwavaako nga bote bogera ku bintu bikwata ku bantu nga bo bali comfortable ne government eri mbuyinza tobamanyi sijja bogera koneyo bamanyi enseba manyi balenda kugambo yakala kunkola chi muganda enseba manyi kuba ne mikole jimwe ja buganda babeerako teddwa obwakabaka gende maso kakati mwami Ssemwogerere abadde akyogera lunye nga agamba government yero ne gumu ku recently yakyalira abaana bali abasibiddwa yali Easter n'abatwalira ebintu soda n'ebyokulya ebirala eruzira ekitali yali ekitali adooza n'agamba gavumenti ta abantu abasibiddwa olw'ebyobufuzi mukama waffe bakikola gavumenti yakikola gavumenti yakikola soba okuta abantu tekiba kyangu bwekityo mu bukatuliki n'eddiini endala ezikkiririza mu nkola y'abantu tewali ddiini ekkiririza mu kukwata resources z'abantu kuzezza nakubulirako omusajja ki Bishop Yona Lwanga ow'ennamuŋŋoona yaffe yayogera ennyo ku bwenkanya mu bantu nakugamba ebitiibwa byonna bye yali alina yalina engatto bbiri peya bbiri eri closed ne flat yagenda nga Greece n'atambula amawanga gonna Cyprus n'ewalala n'akomawo nga bamuwadde kubanga bo bababirabo byonna bye bamuwadde n'abigabira abantu bachurch members n'abajja okusaba kyongera okulaga nti omuntu asavinga Katonda ku level gy'alina okusavingamu talina kubanga yeeyagaliza ye ng'omuntu so nsuubira bulungi Archbishop Ssemwogerere watambulira era olw'okwagala okusigazaawo omukwano n'enkola ennungi kubanga ndi shuwa na kati nkiddamu ndi shuwa nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu ne Honorable Mathias Mpuuga bagezaako kuba engaginga okukola reconciliation naye waliwo kampu ya Nuupu yasigala nnyo ku nsonga ey'amaanyi geegamba the gentleman was accused of corruption era mwami Kyagulanyi kyogera kye n'agamba tetumuyinako obuzibu ekibiina kiri open ye wakkiririza nti sente yazirya azizzeeyo tewali amuyinako mutawaana kati ekyongera okukulaga omukulembeze ayina ensa ayina ensonga ng'agiremerako bwe tugenda ku mukolo ekyo kya Ssemwogerere nkiggyeewo okuba teyazze okubyemukko tooki n'ogamba tekyandiba tetugamba z'ensonga zennyini naye tekyandiba okusinziira bwe ntambudde n'ebibaddewo byendabye ebbanga lye mbaddewo nsuubira ekifaananyi ky'eddiini y'obukatuliki
ngaba nafe baje baze bagamba nze ni musajja mukatuliki kyaba deputy on test era mukatuliki ne bugamba tetujja kwata kifananyi kya bukatuliki kubanga bishop Semogere kati yakikirira tukiteke murangozi za corruption nga nakati mu parliament zikyagenda maso katusoke tubireke tubiteke on hold tetugenda bega na kubeddini yajira abono nyi nabantu tujja kusindika yoko naye nga nayenze bishop Semogere sijja kuyimirira ku mukolo gugamba nti twebaza Katonda kuwe bikolwa omukulu ono byakoze nga mukyali mu nekintu ekigamba nti omusajja yatwala ebitaano bya bannayuganda Simwogerera siri mwogezi wa church naye ndi mukwogera nga munnayuganda alaba ensonga bwe zisobola okubanga zikola ki zatambudde kati oyo teyazze katikiro kuba katikiro bwa Buganda kuba katikiro ensonga katikiro zaalimu mwenna munnayuganda mpozi nga zerero amanyi bulungi pressure eri ebulange mmengo nga akulembeddwamu pressure eri mu bulange mmengo Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda ekyokubiri bw'obanga gwe katikiro wa Buganda nga gwe Kabaka wa bweru bano bonna nga babiri bazzukulu ba Nambi waliwo Robert Sentamu Kyagulanyi Sentamu ow'Embogo nga luwo n'Empuuga Musamba ow'Engabi nga waliwo ebintu ebitatambula bulungi by numbers oba oyagala oba toyagala Robert Kyagulanyi Sentamu has the numbers za commanding ate Buganda zesinga okwetaaga tosobola kimu Jacobo Kyagulanyi tokola ki tokyagala kubanga tosobola kirabira ku bintu events ezibadde zisembye ezize zibaawo amazima gali nti ebika bya Buganda ebibadde bibizeewo ebisembyeyo emipiira gy'ebika gya Buganda tegyatendingiddwa bino mbyogera for the facts lwaki tegyatendingiddwa nti waliwo amaloboozi agalina okuwulirwa nga gavaayo nga googera ku bintu ebyo abantu ne bafuna morale ojjukira bulungi nti ebibadde bizeewo emabega bibadde bigamba nti media houses na eza Buganda omuli CBS ne BBS Telefina tezikiriza kuyita mwami Kyagulanyi kwanja nsonga nga bwe zigenda mu maaso mu ggwanga naye owekitiibwa Mathias Mpuuga bamuyita twatuuka ne Medi Nsereko okugamba owaayi buuza Mayiga kati ekigambo buuza Mayiga kyongera okunafuya abavubuka bano ebitundu 2026 mwe tugenda ebitundu 80 ku 10 bigenda kuba ebyabavubuka wakati w'emyaka 18 paka kwa 31 kati bano banyivu banoonya change mu ggwanga namba zizina azirina ye mwami Kyagulanyi wa National Unity Platform kakati ekigambo kye kyonna abavubuka bano bakirinda buli bwatavaayo kubaako kyayogera nafuna conflict na institution yemu bana bavuka bajiteka on hold agamba katwetegereze naddala ngaali achuzid yagikulembera ate ng'ono agamba yatafuna bwenkanya so don't expect abavubuka ogenda ku mikolo nga agikulembedde bino mbyogera sibyogera nti nnyina gwe njagala kuteekawo embeera y'obunkenke oba nnyina gwe njagala okuvumirira naye nze byenjogerako byetaaga abantu okutuula wamu ne balekerao okweraga eryanyi mbadde nyongera n'okujjukiza nti okumanya mwami Kyagulanyi ogulaba alina command ojjukira nti n'enkuuka ali enafuye you remember instances Abitex n'akozesa amaanyi ga mwami Kyagulanyi n'ekifaananyi kye namuteekawo nga even a ghost mukita ghosti surprise artist ng'era ekifaananyi kye bw'okiraba bw'oti mugundi mu shadow olaba nti kya mwami Kyagulanyi nayongeza ne ssente 11 okuva ku mutwalo abantu ne bagenda mu nkuuka eyo nga basuubira nti mwami Kyagulanyi ajja kubaayo era ojjukira bulungi yamusaba n'akalango n'akayisa so kyongera okulaga nti mu ggwanga nga bwe tutambula waliwo kati abantu abalina command balina command bagijja wa nti basitandinga ku nsonga z'abantu gwe mumuli gw'abantu kw'ebyo bannayuganda ebaagala bikyuke
kakati gwe ne bwobaani ng'olaba ebintu bigenda binafuwa tosobola kujja ne wengaginga ku kintu ekyongera okunafuya. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, omukolo guno yagubaze nnyo kubanga omusajja oyo oba omwami oyo ng'oggyeko okuba omukulembeze emmengo oba Katikkiro ayina ebintu ebirala ate byagattako kozi munnamateeka omutendeke ebyobufuzi abibaddemu era abimanyi amanyi impact omuntu gy'asobola okuba nayo nekyesobola okukola damage. Okusinziira ku byetololedde emmengo n'obwakabaka saawa zino embeera gye bulimu teyayagadde egattako bulanda ndala kwongerako bulanda ndala kitegeere n'abataka abalimu eno bagamba Kabaka aliwa eno bagamba kitegeeza omaze okwawulamu abantu ebizibu bibadde biyitirira teyakomye kubanga waliwo omusajja gwe nsinga okukkiririzaamu teyakomye kugamba Katikkiro wa kubanga katwali tusuubira nti Katikkiro asooka yeyali baddewo twakawaasi yamuddirira naye kawaasi oyo asubscribinga nnyo ene wannakibinge tuli wamu olumu ombuuza tuli wamu ne ŋŋamba wa ewa jjajjaffe nakibinge jjajjawo obuyisiraamu omulangira yasubscribinga nnyo waliwo abasubscribinga era ewa mufuti mubajje naye twakawaasi asubscribinga nnyo wale w'omulangira nakibinge tofaayo kati w'omulangira nakibinge wogera nnyo ku nsonga ezikwata ku bantu direct kati w'omulangira nakibinge mu busiraamu ekibiina kya nuupu gye kisinga okuba ennyo n'amaanyi kyovola ne kawaasi yaba tasobola kulabikako ku mukolo ogwo ate ekyokusatu musajja musiraamu naye ng'oggyeko obusiraamu twakawaasi oyo ensonga ze zibadde nnyo open ebigambo bye bya bwerufu nnyo so omukolo gwa jjo kakati kyovola wabaddewo Katikkiro okumeka owokusatu waggwansibirwa okumanya omukolo gwabadde waggwansibirwa teyayongeddemu teyasobi waliwo omukolo gw'ogendako n'ogamba kubanga tera nnyo okukiraba ku Katikkiro agamba buli bubaka obuva ewa saba kansooke nsoma obubaka obuva ewange nsome n'obuva ewa Ssaabasajja Kabaka otera okiraba waggwansibirwa ow'ekitiibwa teyasomyeko obubaka bwonna buva wuwe teyayogedde bigambo byonna bya bubaka buva wuwe yayogedde obubaka Katikkiro nga bwe baamuwadde bwe yabusomye n'amaana agea n'atuula kitegeeza tewali mbeera yonna eyabadde yagala okutabangulwa ye ku individual level naye yagadde asigaze akatiibwa mu bantu excuse me omukolo ogwo nga tungutuuseeko abantu baluddewo okujja abamu omukolo ogwo kati kino kye njagala okusooka okugamba by average age yabadde wakati wa 40 to 70 nalabye ku baana average age ng'ogitadde wa bino byenkugamba njagala obiwulirize zanero Masaka gyenva gye nzaalibwa nkubambye tochi zabaddeyo ku ground nkuwe n'ebifaananyi byeyagala sigambye muna bavubuka tebaabaddewo naye njogera ku kigambo kye bayita average ng'ogattamu emuwendo gw'abantu abaliwo emyaka gyabwe no dividing them by their number kye bayita average so average age y'abantu abo yabadde wakati w'emyaka ena ku nsanvu ana ku nsanvu kakati towanise ennyogo waki togambye kale ana kale ku nkaaga ensanvu baba bakulu ati mulimu n'ab'ensanvu kale ana ku nkaaga kakati mu Uganda population ya Uganda ogimanyi bulungi nti 75% bavubuka ate wetugenda okugenda kati mu gundi gye twasembye okukola census bagenda kukugamba eri mu 81 census bagenda kukugamba nti abavubuka wakati emyaka 18 paka ku 3 mugumu bakola ebitundu 81 ku 10 kati abo be balonda kakati namba ze zironda honore mathasi mpuga zirina oba nkiddemu munayuganda nakitegeera lye muganda wange aliyekotida nakitegeera abayogera oluganda
Average age yabadde ku mukolo gwa Oweekitiibwa Mathias Mpuuga yabadde wakati waana myaka 4-6. Kitegeeza gino emyaka bwe tugenda by numbers ez'okulonda balinga 10%. Abamu baabikoowa. Kitegedde? Bano tebakya abasinga ku gino emyaka bali mu comfort zone, abamu bakola mu government, abalala balya nabo, abalala tebakyalina kye baagala. Balaba bulabi genda mu maaso. Kakati era nga olaba bwe bagamba nti enkya kulonda n'olaba nga abantu tebazze mu tawuni basigadde mu bikomera byabwe bataddeko zi DSTV obaki kyokka ne ku kulonda ku ground ku kyalo ogendayo tolabayo bantu bakulu olaba bavubuka mu layini kuba omuzeeyi tayagala kusimba layini. Abasinga abayayaanira change beri bannagambye abanyiivu abakambwe tebalabise. Era walabye abakyala balina ebigundi byabwe bayita binigiina olaba mu ngomesa eza chaaki twezimbe ng'omubaka ateekamu miliyoni ya ssente obitegeera ebyo. Era bwe wabalabye abo abakyala sima twegatta wamu simanya agaluma ennyama simanya abantu ababaddewo abangi abazze abasinga abazze olwedde balina obubondo bwabwe bakuŋŋaanira obubeera obwangu okwakisesinga nti bannaayo ekibiina gundi ekyabakyala bannamwandu bateekamu miliyoni 7 twateekamu miliyoni 5 abo benkugamba age bracket yaabwe emyaka 5-6 tebalina pressure. Ayina waalima, ayina akabuzi, tayina buzibu. Naye Zanere yasomye juzi n'amala degree ye nga tayina mulimo wano taliiwo. Olide bagenda ku kizibu Zanere yabadde business ye ne bagisenya mu kibuga kiro ne bamugoba Kayumba ne bakamenya. Zanere yakedde ku makya n'alemererwa ekizimbe atakyasobola kusasula. Zanere gwe bakwatira konteyina. Zanere abo bonna tebasobola kulabikira awo. Zanere ayina omwana we atasomanga yamuzadde gwe bagoba mu nnyumba. Abo benkugambye baagala change mu ggwanga tebaabadde waawo. They are angry. Abye bitundu bye nkugambye 8-10. Kakati be basubscribinga ku mukulembeze waabwe abagamba nze nina essuubi eppya owe magere Kavule twagala nnyo okwogera ku maka ga musajja tugaleke obukulembeze buli Kavule mpozi nekamwokya wano we balina webasomeseza ebyobufuzi so kati awo we bali. Era bw'otunuulira abantu ababadde awo omukulu ku bantu ababadde awo ndoze ebitundu nga 4-10 tebyavudde Masaka. Akantu ako omanyi nze waliwo ebintu byendaba bwe ndi n'ensirika omanyi njagala nnyo okubeera mu midolayini naye twawulidde musinga agamba twebaza abavudde Gomba, twebaza abavudde Guni, twebaza nebagamba omusajja bano sibe bagamba yasombye buli mukulembeze yabadde awo twebaza abavudde Ebunyoro ab'emitiyaana bajoyisi baagala baani bonna abo b'owulira simanya baani bazze n'abantu ababawerekedde bafo yakyani bano bacommissioners bonna basatu baabaddewo okitegedde. Ekirala kye njagala okugamba abantu abalala kye bataafuddeko on such an event you expected the speaker of parliament Anita Among the AAA okubanga ali ku mukolo guno teyasindisa amakiikirira ozo oli babeeranga amaate kiki kino ekintu kimenya muko omuntu abadde akubeereddewo nga buli kimu yaku defendinga nga n'ensonga ezigenda mu parliament zebayita abacommissioners okwegabira omusimbi oliya kyeyalinga obukiiko akakiiko ako owulira twalibadde tumusuubira n'atuwa surprise kale n'agamba omukolo guno yalibadde waali n'adifeninga banne ne basajja batu ne bakazi batu babaddewo nga beerwanako bwerwanyi omanyi akokoko onyonyodde nabadde nno nze sikavuddeeko naye waaba oliye mukamawo immediate boss where you subscribe nti commissioner kiringa okukola party senkulu wa kampani gy'okolera n'agamba ate nga nawe toli mukozi wa bulijjo oli HOD n'agamba nti
tasobodde kiba kirimbamu. Andi Honorable Athasi Mpuuga yali bwe biseera bwe yabeera mu Parliament bwe yagabira ssente zino yali ku level almost ya speaker. Kwaba obanga gwe lopu. Abantu abatuula ku bukiiko buno kakubuli amaanyi ge balina nga kuliko lopu. Prime Minister, Minister of Finance, Speaker, n'omumyuka we. Kitegeeza be babedde. Nga Honorable Mathasi Mpuuga yatuulako, nga ya accounting officer. Bonna yabatunuulira. Kitegeeza aba w'amaanyi ddala. Zanero. Kituufu. Kitegeeza omukolo nga guno. Nga ne Nuupu yavaayo ku makya n'egamba nti tumuggyeemu obwesiga ku bwa commissioner. Speaker n'awandiika n'egamba temulina buyinza. We expected the speaker okuba ku mukolo guno. At least kale, speaker bwe yali buze. Twalira byo omumyuka we. Zanero omukolo guno njagala kukugamba ekirala ekyagwetooloreddeko. Tewali munnabyabufuzi mugundiivu ng'akyasuubira okuba ng'atambuza ebyobufuzi. Njagala nina ebibuuzo byange bye njagala okukubuuza ndaba otandise obiyingiramu. Njagala omaliriza omukolo gwe nga ewalabye abantu ababadde awo otegese ebivulu obaddeko mu bivulu oli wano bapromoto bamanyi olowooza babadde abantu nga bameka awo gwe mukulabako olugamba nti okusinziira wano abantu abayinza okuba nga babadde wano bali bungi webutiwadde lyajja kugamba nti n'ekisaawe kino kyabadde kikalu wadde ate mu lulimi oluwandiika emitwe lusobola okugamba nti kyabadde kikalu kitovaawo wagazi kitovaawo waliwo ebisaawe by'omupiira nga mukaaga ebya kikumi ku kikumi naye mbadde njagala kukubuulira nti tenti zaabadde nga ennene zaabadde bbiri zaabadde zeetunuuliganye tenti ezo zisira kubeeramu abantu bameka kati njagala obale tenti ey'abantu lukumi n'abantu lukumi enkumi bbiri kitegedde zaabadde zijjudde bifaananyi bye twalabye byalaze agatundutundu emabega nabalagi abantu baadde batudde mu butebe naye ng'era emabega eri wano abadde batudde baabadde mwe bali naye ng'emabega eri era bakoze eki waliyo spaces nga waliwo n'abayimiriddeko emabbali abavubukavubuka batonotono kakati bwe tuba tubala numbers bizibu zaabadde nnyingi ennyo Zanero kubanga era obutebe tebasobola kuteekamu lukumi ne batuulamu abantu bwe zibanga ennamba zaabadde nnyingi ez'abantu babadde nkumi bbiri tebaweze kale ennya ku ssatu abantu enkumi ennyo obamanyi gwe Zanero batuula obamanyi abantu enkumi ennyo ettaano ekivulu oba tofunye naye expenses oba zikiryalinzi obamanyi mbakutereko mu kisaawe obalaba enkumi ettaano obamanyi gwe abantu enkumi ettaano kakati olita kulimba oyo saakaasi Zanero njagala oddeyo osome facial expression ya Honorable Mathasi Mpuuga go back and read it yabadde mu fear oba bayita obunkenke yatuuse n'okwagala okwogera bamutambuza akolemu buno Honorable Kyagulanyi bw'atera okukola mu bantu wamulabye nga ekyokukola ekituufu takimanyi nga bamugamba bugambi nga agamba nga yatuuse ku leve egamba oba mpanike kikono obangire bwe nti nalabye waliwo bwe yabadde agira bw'ati naye olabe oba mpanike kikono obangire bwe nti ng'anoonya ssimbo oba sayini entuufu gy'alina okulaga abantu waagwa olina ekyoyogedde n'ogamba enkumi bbiri nenkugamba nnya kale kaŋŋamba ettaano naye okusinziira ku preparations nti waliyo okulya n'okukomba essowaani woba oyisa abantu mu disitulikiti yonna ng'obategekedde emiwumbo gy'emmere omuntu amanyi ku bwavu obuluma abantu kati nga n'ekyemisana kibula abantu bwe bagaanasewo okujja nno kibeera kiba kibi wali wajja okugamba twabadde tubalaba ffe twagenze kulya ate nno kitovaawo kumpi abantu batambuzawo n'ebigere naye waliweddewo n'omotoka bubasibasi bukosta obubatwalawo
Ali. Bino byenkugamba bituufu. Obutambi bwe twafunye tetwabula. Uliriza. Akatambi akabaddewo mu Eve y'olunaku olwo. Tewakalanga kalina zikosa nkutimbiddwako ebipande. Amanna zirabye. Kakati gw'oli waawa. Mu Eve w'emukono gw'owe Masaka. Mu Eve. Bwe kabanga kosa zaabaddewo nga wazirabye n'emmotoka eziwerekera nga teziriiko bantu. Babembekeredde ku nguudo nga mami Kyagulanyi bwe yali. Ku lunaku lwennyini olw'okkakasa abantu nti abantu bazze, ky'ogamba tezaabadde tezisobola kubaawo. Ssebo, nkugambye tooki zaabaddeyo nga zikuba zino ze nnakugamba ziri ennene, zi floodlights. Kale, ekitegeeza w'ekito we kyabadde. Nnyina ke mbadde njala okugamba konzigyeko ke mbadde nkugamba. Numbers ebitundu 9/10 eby'abantu abaadde ku mukolo guno. Si be Masaka. Ekyo si kye njagala okugendako. Be bantu bannabyabufuzi aba falling out n'abantu. Abataafuna mukisa gwa bukulembeze nga baali babusuubira. Abajja ekibiina kya Nuupu ne kibakuba bbusu. Nsobola bba kutandikira bba kumenyera. Tandika abo bonkukkiriza kuba bannabyabufuzi. Mulimu baganda bange ono ogundi gwe yatwalako ow'e Rubaga. Kasibante. Kakati ekyo nga sinnakigendamu. Waliwo n'abalala abazze ku mukolo guno nga baagala kakasa omukulu ono alina amaanyi. Nga bazze nga bambega. Katulabe. Wabaddewo ekibiina kya Need. Ekya Kabuleta owa sports. Bamuwadde akazindaalo. Ebigambo byabadde so bold and clear. Yagambye. Bw'obanga ebigendererwa bye ebigambo by'oyogera okuggyako mwami kuba yabadde yagala ffe ensonga zaffe zaakuggyako mwami Museveni. Era oyo alaga nti ayagala kuggyako mwami Museveni tujja mwetaba naye. Naye oyo gwe tuzuula nti abuzaabuuza tayagala kuggyako mwami Museveni tebakulimba. Tetuli babala mabegawo. Ye obubaka bwe yabuyisizza. Yabadde straight. Kubanga zanadwe leka nkubuulireko. Si buli mukolo gwe tugendako nti abantu batukkiriziganya nabo ebigendererwa byabwe. Wabula tuyinza okubaako ekitugattamu eyo embeera. Okwagala okukakasa nti ono munnaffe tutambudde naye mu by'obufuzi ng'ali positive. Ne ku mbeera eno katugendewo. Tugendewo tulabe tukakase dda omusajja aliko. Akyali ku mulamwa. Kati si buli muntu yagenze ku mukolo gwa Honorable Mathias Mpuuga nti akkiririzamu ebyo ebyabadde bigenda maaso. Era nawulirako Honorable Ssegona. Honorable Ssegona njagala muwa benefit of doubt. Sitera kikola ne bwe nkijjayo. Zanera ng'oggyeko obulamu abantu bwe batulabiramu obw'ensi. There is personal commitments ze tuba nazo ku individual level. Omuntu w'omulabira w'aba atuuse ng'ensi yonna emulaba aba alina obulamu bulaba bw'atambudde emabega. Kitegedde? Zanero nyinza okuba nga ndwadde ku kitanda nga siina na muntu asobola kunzigyawo n'ansuza. Zanero n'ojja n'onsuza wiiki. Kisoboka. Abantu mu kkali kyaffe abalowooza nti obugunjufu bulina okusigala mu bantu. Zanero ne bw'okeera ku makya ng'okyuse ng'oli wa NRM. Kale oba ng'ofuuse wa UPC. Nsobola okuba nga sikkiriziganya naawe ku bigendererwa bino eby'ensi ebya serving people. Naye nga nnyinamu akagamba nti Zanero muganda wange. Newankubadde tulina interests ez'enjawulo mu public oba mu nkola y'emirimu. Naye waliwo ak'obuntu kano kubanga Zanero nakugambako ekigambo ekirala ne nkugamba nti ebyobufuzi byonna nga tonnabigendamu abantu balina kye bayita self interests ezisooka. Njagala kusooka kwekkusa then ne famire yange bwe nfissaawo mpeeko n'abantu. Ebyobufuzi bwe bityo bibiri. Kakati Honorable Ssegona bw'akugamba saagala mudipendingako nti mutuufu byonna byakola kubanga alina ne byeyogedde ebitali bya buntu bye nagambye nti Honorable kiki okoze ki oyitidde. Naye omuntu bw'agamba nti waliwo ekiseera kye nnali mu mbeera embi ennyo mukyala wange tuli mu mbeera bwetyo omusajja onaasula mmotoka bwe tuti omuwako ka benefit of doubt. Kasita abanga zze n'atayogera kintu kikontana na kibiina gy'asaavinga kukirabisa
omugamba kwa musajja ekitufu yali sanyo okubaawo yabadde talina bwayinza kikola tekitujjako buntu njagala kiddamu era yagamba ebikolebwa ebyo balangirira nyinza okubanza sibikkiririzaamu nete kiŋŋaana kugenda ku mukolo gwa Mathias Mpuuga kubanga tuwangadde tulina n'ensonga nnyingi waliwo ensonga ezisukkako ku byobufuzi exactly kubeera n'ebyobufuzi mulimu retiring n'ogamba kale mbadde mbuvuganya ku byebufuzi naye nnyina mikwano gyange naye kati mbivuddemu nzikakkanye nfuuse omuntu owa bulijjo ojja sigala ne bakwano bo bali ababadde naye olw'ebyobufuzi bajja kgenda no naye olw'ekigendererwa kino ekyenkugambye ekyawamu ekyawamu njagala kunotingawo abantu bakitegeere ekigendererwa ffe ekyawamu ekitugambisa nti eggwanga obuli bw'enguzi bususse omuntu wadde mbogamba nti I won't sign ku lwa munnange n'ebigendererwa bye tugatta sigamba munno oyimirira n'ogamba nti mudifendinga I want you to note that. Not defending. Na yo osobola gamba nti zakalusijja kakuba. Tuliwamu. Ogamba, I have a conflict of interest. Akalusijja kola ki? Kakuba. Neto yogera ate kizibu ekiriwo. Toyogera ngo defending ebibi. Njagala banna Uganda bankwotinge bulungi. Toyogera ngo defending ebibi. Kubanga corruption kikolwa kibi. Kakati bw'oba ogamba solo. Asirise tegisosolo gamba nze. Kubanga obira bakonga bakuba kalulu olina agamba nze bakiyita batya olina agamba nze walabako Uganda ku nsonga za Ukraine oba naki n'agamba amunyuto nyuto sisaze wo gunsuseko omanyi lwaki interest conflict mbetaga kakati onoyinza okuba tomwetaga mbya bufuzi nayinza okuba muyina ensonga zammwe mu business ze mugatta ngoyinza okuba muyina ne company nga mwembi muli ba directors munalabika muti encha untegedde oba bigambo byenjogera so, embeera ya mwami Ssegona gye baamulabye mu Masaka omuwa benefit of doubt ku nsonga ku ludda olumu olw'obulamu bwe issues eziri personal naye obuzibu bwe nsobola okufunira naye kasita ayogera nga ayagala nnyo ku defending ekikolwa ekibi ekya public n'agamba nti sente zino bazifunira muki mateeka awo wali obuzibu bwe awo ofuna obuzibu naye you rather keep quiet nogamba sijja kuba kalu era sijja kuteekako mukono nsobola okutegeera ne bwovayo n'osazaamu abala n'ogamba alala baasoma but nze ntegeera nasoma tosobola kugamba ba MP abasoba mu 1000 nti tebaasoma nga mulimu ne ba seniors ba lawyers ku leve y'amaanyi okajjukira kakantu ke yayogera awo wava obuzibu n'ekiri ekirala nsobola omuwa benefit of what doubt benefit of doubt n'ogamba nti ku lw'obuntu ku lw'obuntu ne munne kiri bwe kityo Farukali sebo kati nga tumaliriza waliwo ebibuuzo bannayuganda bye badde babuuza oba nange byenyinza okubanga nkubuuza gwako batooki mu nsonga olowooza kigendererwa ki ekikulu ekyali emabega w'okwebaza okwategekeddwa nga bwe kwabadde okubeera nga mu myaka gyonna omukulu gy'amaze mu buyinza mu gavumenti yeebaziza ku mulundi guno wayinza obaayo ekigendererwa ffe kye tutalabanga abantu ba bulijjo gwe mukubi wa tooki nze ndowooza ekisooka olwalwa Mathias Mpuuga peyini ayisemu nnyingi nnyo mu biseera byonna okuva bwe ya ssente bwe zaayita ze bagamba emiliyoni 5 kuva ku parliamentary exhibition peyini ayisemu nnyingi n'asalawo ajje yeenaazeeko ennaku atya ataniza yeenaazaako atya ennaku ng'ennaku eringa eyeeyongedde anti kiri kye nagaba abawandika script bo babadde bamulaga nti agenda kwenaazaako nnaku n'abantu bamunakuwalireko omanyi waliwo kye bayita card of sympathy card kati eyo gye bayita sympathy card eyo abantu balowooza nno nyangu okufuna naye oyina okuba ng'ogitegese bulungi kakati Honorable Mathias Mpuuga nyina ekigambo statement gye yanudde akola n'agamba ng'ayogera agamba saagala nnyo kwogera aboogedde nnyo ndabye abantu bazze boogera bingi era ne bakubekkereza nga boogedde ebifu
naye okijjukira bulungi nti mu mbeera eno ebaddewo omuntu asinze okufuna omukisa ogwogera abadde Honorable Mathias Mpuuga nnyo kubanga buli mainstream ezezaamaanyi zonna zimuwadde time bamuwadde obudde najja n'ayogera na ate yali badatereza n'ayonoona bwonoonyi n'avunza ye yagambye tayagala kwogera kyo nembuuza omukulu yeerabidde amangu ago kuba tewali afunye mukisa gwewozaako kusinga ye ate ekibi ekiriwo ekintu ekituufu zanero tekyetaaga nnyo kwewozaako ama kuba abantu baagamba gundi NBS gwekyaza yekka ku matya BBS gwekyaza CBS gwekyaza ng'abantu baateekawo ne kampeyini nga bagamba nga bali bo temubayita ate nga bamuwa shonno si omuntu omu namba ne bamuwa ssaawa nga bbiri namba kitegeeza abadde n'obudde bungi kyokka ye agamba tayogedde kyobola akalige mbadde njagala okugala ne nkugamba omuntu atuuka ne yeerabira abaawandiika olugero yagambye abantu boogedde nnyo boogedde nnyo ne ŋŋamba yi oba omukulu ono yeerabidde ng'ayogedde nnyo ffe ne tutuuka n'okugamba nti abakulu bali omukulu nga bamuwa yekka bano nga tebabayita bona kubakuttaanya ng'agamba bali nekibiina gy'ava boogera nnyo ne ŋŋamba naye ate basajja battu bo boogereddewa ne bakazi battu so ekyo nakyo nekindeka ngaagamba mmwe agamba bakulembeze banne abantu abangampeeseko bayinza olowooza lwaki naye nange ŋŋambye waaba ekyo yakyogedde mbu taweereddwa mukisa kwogera ojja kuddayo gundi mukisa ki gwe yeetaaga kaakati ekirala nze ndowooza Honorable Mathias Mpuuga mu prosesi ono yatuuka n'atuuka wakati kubanga zanero njagala tukkiriziganye ffenna nti eno ensonga yali yakuwamba bukulembeze bwa National Unity Platform within National Unity Platform ng'obubinja bagitanga ku kyemale nda okwogera gwe olowooza there was supposed to be a inner kumu yes kuba n'okusinziira erwali we twali tunyonnyola constitution egamba ate vice yabawo amaanyi ku president nti refari layini ate ategera okusinga era omukulu yeerabidde ebigambo bya zaayogera one time yagambako ku media station emu n'agamba let's wait ye nga byenyini ng'anyonnyola constitution kyegamba agamba vice president ye ayina obuyinza ebyo byenyini nga yabyeyogerera kitegeeza baali balina agenda enteeketeeke naye agenda yonna enteeketeeke zanero gye twogerako egenda with numbers gwe ne bw'onaakwata ekibiina n'okiyoola n'okitwalira mu brief case kubanga tujjukira bulungi nakugambako eno uganda erina ebibiina ebisukka mu meka mu asatu naye ebimu brief case political parties abantu batambula nazo nabyo mu brief case tebiyina baki tebiyina bamembers kampani weri terina bakozi omuntu atambule kati abedi bwani kosoro mubuuza ekibiina kyo kiriwa azirina ku fayiro sina mu brief case atambula nakyo wano mu nsawo ya kooti kakati gwokedde ku makya ekibiina kifunye omuntu akyestablishing eri abantu n'akiwa rhythm n'akiwa vibe n'akiwa buli kimu gwe nkukekera ku makya simanya ogamba okiyoola talabyeko ebibaddewo ne bigwa ebibiina tebibeerawo ku maanyi ga muntu oyo wabula ebibiina bibaawo ku maanyi g'omuntu oyo ng'akyakkiririza mu bannansi abo kyebakkiririzaamu so gwe mukubako toci wano wonna we tutuuse olunaku olwaleero waaliwo okwagala okuwamba obuyinza mu kibiina it was a coup within the party ne kibalemerera era bino mbyogera nga mbyekakasa mu ku abantu abamu bagifiiramu abalala bawona abawonye era basobola okwegatta ku ekyo ekibadde kisuubira kyebagenda okuwamba I will not mention naye mu ku abantu abamu bafa abamu ne bakkiriza nti kigaanye ne tukontinuinge n'ekyo ekigenda mu maaso katukyongeremukko ku budde kaakati kino ekyabadde Masaka kino ky'olaba njagala kukubulya kubanga everyone was expecting nti a new political formation egenda kuba announced kubanga twali wano naawe ne tulaba bigirwa mu eastern biki nga yeekutudde mu wiiki yeemu eyo wali mulwadde ne tulaba nga DP block egamba tweyawudde
netumanya anti kati ekigendo be Masaka kukwata Eastern ne DP bakoleyo bloka awo endala kakati nabyo kakati mm. Ekintu ekyo kyabaddewo kyabaddewo kyabadde mu pipeline kyabadde ku agenda nga kwekiri era nga ebisuubirwa okusomebwa kwekiri naye kikyuka kitya okuba olunaku lweggulo ng'omukulu yagambye nti abangi basuubira bibadde basuubira nti ngenda kulangirira simanya mbisobola omuntu sigwokera ku makya nolowooza munkyekibuuzo kiri kye yagambye nti nno kyemmanyi bangi mubuuza ngenda kukola kibiina ngenda kuba pulezidenti bwa nuupu ngenda kukola kyalina kye yagambye awo n'agamba kati kambabuulire netusiriikirira n'agamba byonna mbisobola ekitegeeza agenda kyabaddemu nnyo si yabaddewo jasi na lunaku lumu from day one yaliwo naye there are many ways of killing a rat oba omupiira kkoci waba atandise 442 tiimu n'emulumba nnyo ne bagenda mu break time asobola okuddira walabako Barcelona ngesama Inter Milan semifinals ya Mourinho Inter ya Mourinho ibatwale chikopo ba eto ne baddayo nga eta kuba 3 kyo kyabadde kuba kulu kakati ekibiina kya nubu kyabataddeko nyaka zitonga kibalumba nnyo ng'omupiira buli kaseera gulebeeta lebeeta kugundi ku boxeri ya lebeeta nga gwa kurosha mu Euro manyize ndabo omupiira onzijako ebirala byonna nalaba Modric anatera kuba nambe munywanyi soko ve ku Modric Barcelona ya Messi ya Guardiola tewanabaawo tiimu etembeeta mupiira kweyo levu nga nti bazinza okusamba eddakiika 20 naye nga zonna ziri ku boxeri kuba waliwo n'akalango kati kebakuba gwagamba Jose Mourinho weyagamba I defeated the invisible Barcelona okategeera nyo nze mbeera ku DSTV ezo zijako ebirala byonna n'otazijako DSTV kakati noob eyina omupiira teguva ku ntabwe guli okwo wayiswa kuntabwe gundi Joel Ssenyonyi gundi Faruku bwagukuba gundi wagukuba omupiira mugutadde guli awo teguva ku kigere badifenda bafa badifenda baswaika bonna bagenze mu ki mu box kakati eyo problemu gye bafunye walo kye bayita retreat nakigamba ku one time embeera bw'esukka nga muli mu lutalo ng'abasajja babaleeta kaguddeyo mugamba please retreat tudde mabega tufune pulaani b kakati pulaani b yeno omukolo gwabadde badde bayinza n'ogusazaamu ne buli kimu kyabadde kimaze okuteekebwateekebwa nga balaba ate kijja kwongera ku damaginga nnyo kubanga taliyo omu mathasi mpuuga nsamba kino takiriimu bwomu anti era mbalenda kubuuza ku mukolo gwajjo bakalabaalaba ababadde ab'amaanyi before the day nalabyeko dizayini ya bedi gye sirabangako yayambadde ekitengi musajja wa suuti nabedi ebitegi yali abyambala edda naye si bwabadde nalabye nga yatidde nnyo kakati ensonga ezo zonna zanero ziddayo abantu bagamba tulitulitinge tuddeyo ku drawing board ekyokubiri kye nnakugamba nti wabaddewo abantu ababadde bagezaako okugamba abantu seize fire kubanga waliwo abantu abalowooza nti eggwanga lino abakulembeze ebintu bye balimu bya ddala oba ntegeerekeka naawe abamu balowooza nti abalwana mu buyinza balowooza abamu balwana bya ddala ku sayidi eri naye ne beerabira nti abamu tebalwana bya ddala balina be balwanirako ne self interest zibatembeeta babuzaabuza kakati bali abagezaako bagamba please reconcile tufune forces nga zonna z'amaanyi naye nga tamanyi nti oli gwagezaako gamba reconcilinge ye alina kyatembeetekimusasuza ayina project eyamukwasibwa eyina okumalirizibwa kati byonna bibaddewo ebyo institutions ez'amaanyi zigamba please reconcile eyakola ensobi ajeenenye tutambule mwenna muli bazzukulu bannambi ekintu ludde nga tukifunako mwene embeera kati kizze so bwe tutambudde wano omukulu agamba atunulamu nga byonna bigenda kufa abantu abo bonna nga bagenda kufa
kakati kye babagamba ne bagamba nedda kakati kye tuba tukola tugezeeko okulwana tulabe nga tusobola okusigala abasigadde basigale wanvuye wanvuyeko mukwatirire owulira era akaali akantu akaali kagamba nti tunalwanira mu kibiina tokerabira sirinagenda gangenda kulwanirawo eyo ye pulani b olita kulimba era omusajja omulala n'akugamba ekibiina ekyo kyemulaba nkiina mu ttaano era nze mmanyi we nakisibira muganda wange nze mmanyi we nakola ki nakisibira nze mmanyi we nakisibira omusajja sinze namunywesa amazzi temwaliwo kakati nga gamba ono muganda wenfanfe batambudde olugendo babiri tasobola muleka bbali ebigambo ebyo tobitwala light natuuka nagamba nti ono bamukonjera teyabba kintu kyonna ye bazadde be bamuweerera amanyi okusoma turning point yabino ebintu nawe eriwo wali ekinyuzaawo era kitwala light some key players bajja kulabika bagenda kusigala nga balaga bali trustworthy ate bali committed ku nkola z'ekibiina ne bagenda kusigala nga bazannya emipiira within munda paka obudde bunaatuuka obw'okumenya nga omuntu omugamba jjawo omupiira aguyiwaawo kunda bwe teguvaawo magwaya okisegedde so bino tebikomye wabula olw'okuba nti waliwo ekyabadde kyateekebwatekebwa nga kirina okuggwa tukimale abantu babadde pressure weeri y'amaanyi ekyo kigende kati batugyeko amaaso batugyeko pressure kubanga amazima gabadde gali nti tukiwummuza tutya kiwunzika kitya pressure yonna etubaddeko pressure yonna ebadde erina kuwunzika nga waliwo atisi omukolo kati omukolo ke gwawedde kati omukolo guwedde mugenda bajjako amaaso n'amaanyi n'obunkenke muddeyo mukole ebintu kakati abaagala okurikonsayiringa withini ogenda kubalaba kubanga waliwo abantu badde basuubira ku mukolo guno nga badde b'amaanyi naye nga tebazze awe mbadde njagala batusuubiza ababaka enkuyanja ndowooza bajja kubaawo ne paredi eyewe mupinga olaba principo we yagenda emukono newe yagenda emasaka buli gyalaze bamanyi okuyita abmp babuuze ku bantu twalinze ejeera twagamba tujja kutunula nnyo tulabe tekyabaddewo kwagenda bakijjeko I repeat politics is a game of numbers and interests ekisooka mu byonna bagita self interest kyekyabaganya okujja the self interest eriwo who has numbers and power aina numbers and power is the gentleman ati kavule era omubuulizi omu yagambye amasannyalaze gatabuse bannange bwe gatandika okwokya nga gwokya okufa obufi yabadde jajja nsamba yayogedde bulungikuba mutabani we yayogedde nnyo mu ngero n'engero bw'ozivuunula zaabadde ziina engeri gye zinafuyaamu naye waliwo omu eyabadde omu ku bataka ababadde bajjaka nsamba waliwo eyasinze okwogera obulungi eyabadde omumpimpi omutoototo yayogedde ebigambo eby'amakulu ennyo yagambye bwebanga eddiini bano bonna bazzukulu bannambi basajja bakatuliki basajja baganda bwebanga eddiini tesobola bagatta bano ababiri kitegeeza eithe eddiini nafu nnyo ku bano ababiri kitegeeza abamu ku bano bamaanyi nnyo okusinga bagenza okusinga okitegedde n'agamba bwebanga institution gye bakkiriziganyako nti bonna basajja ba kabaka baganda nga tewasobola kuvaayo obukulembeze bubatabaganya kitegeeza bano abamu ku bo bayinza okuba bafuuse b'amaanyi okusinga kalikyo institution gye bava soka nineko mmalirize kano akantu kino statement yeno ogiraba omwami wange yayogedde yeeri ezzayo ku kiri kyenkugambye mu kusooka nti cultural institutions ne religious institutions bwe ziteenyweza ne zitandika okuvaamu ebigambo ebyensi abantu bye baagala okuwulira nga ebigambo bye zoogera
zogera ku lwa government erimbo yinza zijja komekereza nga abantu bazijjemo obwesige ng'omuntu individual waamanyi okuzisinga nante wano enkugambira wembadde njagerera nti olira statement y'omukulu oyo ekunyonyola lwaki katikkiro ne Ssaabakristu tebazze because mu institution zezo be basobola okujjayo ekifaananyi ng'olaba Ssaabakristu ne Katikkiro nga Bobi Wine ayimiridde wano nga Mpuuga ayimiridde wano nga bagamba sizi fire kiri kye nasoose okugamba abazomuzannyo ogwo era ono agamba mu speech ye agamba waliwo abadde bamubuuza nti ajja kukola ki wano n'agamba enkola si bwetyo bw'erina okuba omulabe wo kino nze nkyogera si bigambo bye zanera omulabe wo ng'onaamukuba toyina mukiipingira wala ate buli gw'okkiriza omuntu okusigala ng'akulumba nga toteekawo defense okanya kuyiseemu so bw'oba onaatabaganya ensonga zonna omukulu ono ayagala okutabaganya ensonga n'asuubira nti bano abakulu tebakoze kimala yabadde alina okujja n'ayogera ebigambo nga bino kubanga bantu beetaaga mu mbeera nga bw'eti ekitegeeza kyabadde kirungi abakulu ba institution zino obutabaawo baleseewo gaapu nti okay if there is any reconciliation bebakimala the door is open era ne Nuupu yakyogera Nuupu egamba ffe tumugobanga akyali mmemba era bw'anaabaawo nga ye asuulira ne banne mwami Kyagulanyi yakyogera nti si yekka Honorable Mathias Mpuuga kuba atali yekka wakyaliwo gaapu n'omukisa abantu baddemu bajje basobola okweyogerako ne bagamba kino twasobya naye tusobola okuddamu ne tukola n'abantu abo kakati omukulembeze bw'atyo bw'alina okuba era njagala kukubuulira ebigambo bino e Masaka saalabyeyo nnyo bigambo bigezaako kulumba okuggyako bandi vidiyoz abatono muko nalaba kamishonaz aboogera ebigambo ebitakwatagana abo MC afubye nnyo okulaba yabadde ne selfish kagwanjala nga afuba nnyo okukuba zijjabu wano tewaliyawo akuba anti kagwanjala tewaliwo avuma kagwanjala statement eyo yabadde ekola kiku mukulu kagwanjala sobola mujja kadisi omusajja oyo munnamawulire yagasoma yagategeera era ku levu kwali ne simujja kadisi omuntu yenna atalina mugongo kagwanjala yafaanana ono omwami omulala akola ku tv era naye akola ku NBS Simon Muyanga Lutaya bagwa mu baketi yemu omuntu bw'oba oyina ng'okola omulimu gwo ng'omanyi gutambulira ne ethics ezaddala ng'oli munnamawulire ku levo gy'agasomeddeko n'ebbanga lyagamazeeko n'alibadde simusuubira kubanga ali bw'ati kubanga ku lunaku olulala bajja ajja kukyaza ajja kuleeta pano nga yagiri mu mikono mitambo nga kati anaakola ki amwewunyiza nange okitegedde kitegeeza oyo tusimujjako adiifu era njagala mukomyawo so embeera eno yonna njagala kuwulira ng'oggyeko abantu individuals abalabise nga bakibogwe ba main participants tebaataddewo mbeera yonna eraga nti waliwo okulumba ebigambo tebyalaze nnyo nti birumba wadde okulumba era kwabaddemu okutonoto kwabaddemu tosobola kukuggyawo kubanga okutuukiriza kiri ekyokugamba nti ekintu kigwera wa naffe tukyalina ku naye twali tusuubirawo emisumaali egirumba direct nga mikambwe naye egyo egiri direct bategedde nti saawa zino tegikyalina gye gibateeka olw'okuba nti amaanyi baagalabye nga gakeeye ne numbers kuba baali basuubira abavubuka okubaawo nga bungi nga kyetwalawo omukulu oli kyeyasomba abantu ne bajja nga bazze okulya mmere nekirabika akasente kaabuzeemu bagundi abo bakodomu omukulu oli gundi sokoveeku nkola ya DP omukulu oli emutesesa omukulu omukono gwe gulayika gwabaddemu gaamu gaamu yabaddemu yabaddemu mungi abantu bali okulya n'okukombesa owa ati si omuntu agamba kangene no naye ekyebiri naye olaba abagoda bakayana tetusimula tetunazikwa kitegedde kikulaga gaamu omutesi tesa omukulu eyakwata ekisawo owembalirira owembalirira n'omutesi tesa omukulu kuba wembalirira yali oli omukyala w'e Masaka sebo maama yeyita na maama Masaka ba Masaka ekitiibwa okimanyi mukazi watonna kikolerayo olaba omukyala oli owa DP
babirie kabanda oyo mujala mwesiga tonaba wadde kusavinga abantu ku level yonanga oyita mama kabanda oyo ichitegedde oyi abadde pi buloko titwabalabye dipi buloko le tugambe ne yaba mugako iyo yoyo yagenda olunaku lwe yamibwa kadi abali bafuna kadi abali basubira nti nga abiri waliwo bwe tukola naye yagamba nga abiri nubwo ezo siga za babaka abiri bokka kukwata anomu ababaka nga tebazi nkalemedde ko nnyo ekibuzo mbadde nva ku kikuddamu naye kanyongere nkikuddemu kiddemu mangu nga toyise politician yenna omanyi lwaki honorable Nambooze ebiri ebintu yasooka n'abidde ebbali teyabidde ebbali ebyabano banywanyi be banywanyi Muhanga Kivumbi Nambooze tetwabalabye nga bw'ogamba nga bw'ogamba the G5 the G7 babayitanga balina be babayitaawo erinnya yali monita yeyagiwandiikanga ndowooza that was it G7 kakati ekisooka mu byonna wepimamu ekisooka obbalweta ku boodi bonna bannabyabufuzi ground ya byabufuzi ffenna tuli bannabyabufuzi kakati kino bwe kinkuba kinteeka wa bwe kikuba oli omusajja nkirabe kimukubye kimutadde wansi ayinza okuba alina kye yeetesezanga simanyi kitegedde kyovaola ne mao bwe yagenda eri abaali bamugira ku lusegere nnyo abamu bamuvaamu ne bagamba no omusajja alabika alina byateesa mu kiro nga tituliiyo era yagenda n'omusekuritale jenerowe babiri ne bagamba wayi ffe kati wano ogwaffe gugenzi kitegedde kakati bino ebintu obigenda emu bbiri ogenda osikatira kuba Nambooze honorable bwe yali akirozezzaako omugongo bagumenye ate abantu bandaba abasajja banvumye ennyo mbavu nti mbakuba dakiika bbiri bampulire ndi mu nkuba nkukuta n'agamba nedda naye tekijjaawo kiri kye nnakugambye nga kye mbadde njogera ku honorable Sseggona nti honorable Nambooze osobola omusanga ewantu nga honorable Mathias Mpuuga yamukubidde akasimba alina ebibanyumyako ebyobuntu naye politikale tusobola okwawukana ku mukolo guno mbadde nyinako emmaliriza onno munna ekyamwami Kyagulanyi tekiri kuba nuupu bokka yayina amaanyi n'amasannyalaze kyova olaba mu kulonda okwaggwa n'aba DP n'aba FDC baali bagamba nti tuli mu kampu zino naye ffe atukwatiddwa omumuli gwe tukkiririzamu ku pulezidenti waffe ye mwami ani kyova olaba even the DPs the FDCs tewabalabye bamanyi ayina effumu eryowaggulu erikuba ne likola ki yogedde effumu nenzijukira effumu lye bawadde ku mukolo abaana babuuza ate eryo lyazze kukola ki anti waliwo ebintu kyenkunaku era nkuddiramu eyawandise ku sikupiti yenna yeetaaga kkuba kubanga ebimu byabadde ebintu bigwawo nga tekirina nakubaawo tekirina we kiva tekirina we kigatta okitegedde so buli kimu kyabadde vague baatusuubiza nti ku lunaku olwo omukulu bwanika tetusobola kuva kuba yatambuliddeko entabu eno yonna yabadde kiiso dirwe yakola ensobi bwanika kuba n'olunaku luno lwogera jjukira baava wa pasikaalo mu kukola ki mu kuziika eyo gye yayogerera ne bitabuka n'agamba kwolwo olunaku tetukkirizaayo ovuulo tugenda balaga ez'okwambala yalinga alina kyapurepeyaringa nti kwolwo olunaku bwanika yalinako meja rolo nga teyalabiddwako wadde baazudde mbu yabatomeza kiki bwanika kuba ne komiti ye yagisoma naye ku lunaku lwennyini lwatuuse ng'olowooza naye yayitiddwa buyitibwa ebintu byabookya naye nga tebaagala kukkiriza eripabuliki era nga baagala kusigala nga balaga nti bakyayina amaanyi naye bagamba buli waba entandikwa abe n'enkomerero so kiri gy'oli enkomerero eyo kuba nnungi oba mbi otandika emisinde obalaba abadduka emisinde nga batandika nga buli muntu yeewaga amaanyi agalina ng'alowooza ku finishing line ajja kukwata ebifo ebisatu ebisooka ebagabirako emidaali gold bronze n'ebirala naye n'olaba abalala baprondose mu kudduka bagudde abalala bagamba katumaleyo bumazi obiraba otera obiraba so ebintu bino lubadde lugendo luwanvu gye lwatandikira olugendo oluwanvu olutwambudde ebbanga so kati mu lugendo olutambuka nga bw'olaba era bwenkuddiramu nti omupiira guba gwa ddakiika 9 omuntu basobola omukuba goolo 3 half time
najja nakuba omusanvu. Kakati amapesa agazze ganyigibwa mu lugendo luno nga lutambula ge gakoze enjawulo. Amapesa abakulu baganyiga bubi. Osanga bali baganyize mu butuufu naye nga bagezaako ganyigako ate nabo nga banyiza singa ate olyanyiga triple. Otegede anyiga singo oli opponent wanyiga triple. Mbuga abadde anyiga erimu ng'ekibiina kya NUP kinyiga waana. Kati ebyenna bye bizibu ebiviiriddemu ne bagasalo ne bagamba batukubye omusanvu naye omupiira gulina okuggwa. Kitegede oba oyagala oba tokola ki? Toyagala. Kubanga twasazeeyo twazze mu kisaawe era tugambe erifa lisebo ffe batukubye omusanvu katuveemu. Kati ebibadde bitambula nga balaba omuzannyo gwa luzinga naye ne script kubadde batambulira eyagiwandiika n'eyagisettinga yabadde yakkiriza dda nti abakulu ekintu kiganye. So bwanika kwe kumanya nti kuba yabadde main actor kwe kumanya olunaku lwajjo n'abeera nga ye yafuuse dormant volcano ne gwamu. Ebyo byonna bibadde biriwo simanya Mpuuga mayi pulezidenti mayirida simanya ekisumuzo kye Masaka simanya ani the gateway to Masaka waliwo neyagiyeite koboke eyo era kyobala njagala okugamba abantu abayita Bobi Wine nebagamba bataddewo geeti Bobi Wine nga akuba geeti kasita gwe ogamba mu gateway to DC we Bobi Wine yagenda gikuba otukawo nga tunuza amaaso nga geeti zigira ziti wowe koboko twamulaba waliwo ne geeti endala gye baakubaawo bye gateway to Masaka geeti baze bazikuba so kakati kuba omusajja agamba temujja kujja lwero omusajja najja n'aleeta lwera yennyini ate n'agisitula naye kino kati nze conclusion yangu kino ekintu eri bweti omuntu eyakwegezaamu okuwa obutwa ngolesa ekintu kizibu anti gw'oyinza okukirabanga ekyokusaaga omuntu eyakwegezaamu okuwa obutwa nyina ensonga lwaki nkozesa ekigambo ky'obutwa taweera taweera paka ng'afunye omukisa ogukumaliriza kakati kiri kyenkugambye nti waliwo retreat era omuzannyo gusobola okulaamu pulaani zonna. If the plan A fails omuntu anoonya plan B oba ne C oba ne D paka bwakufuna. So ekibiina kya NUP kino kimanya nti abaatandika olukwesikwesi olw'okwagala okutwala obuyinza mu kibiina tebannakoma kubanga waliwo ebintu ebirala bingi bye tulabye nti bagamba kino bwe kiba kiganya eky'ekibiina eky'okuwamba waliwo abaali baclaiminga ekibiina waliwo abaali bagamba nti kino bwekiti ne bwekiti waliwo abaali bagamba nti omukulu talina buyinza so ezo zonna ne mukoti bikyaliyo ekyegeza gw'ogamba NUP esigale ku gaadi teserebratinga victory tewali victory kubanga projekiti yeno etambula agiina mu control ye asobola okunoonya ba players abalala oba n'anoonya pulaani B engeri gy'agiyingiza kubanga institutioni zonna zirina bwe bakkooti azirina wabula ewamu alekawo n'agamba naye wano bajja kunswaza nnyo abantu bajja kuba bakiraba kino kiba kisusse kampite wano owaayi katumalirize zino ensonga tuzikubeko katono okwoyo badde mulwadde ensonga za Lubigi Zanero nali ntudde bwe nti nga ndi mukulaba TV naye omukyala ali myaka ndowooza wakati w'enkaaga ku nsanvu ng'akaaba nkubuulira ezziga ly'omusajja liva wala amaziga gankulukuta nga ntudde biro mbikubulya mbyogera mu kamera amaziga gankulukuta omukyala oyo namutunuulira nga ndaba nga maama wange gwe basanze kubanga omukyala oyo yali agamba nti mu Lubigi wano we tuli ffe twajjawo nga gavumenti ya Museveni najja yagamba mu 1982 kati 1982 bw'ogipimamu giba emyaka ndowooza nga 1982 emba sibaza embubi gisuka mwana natunuulira ne kuba mwakafaananyi nga ndaba maama wange bazze wakaawe ne bamusenda akayumba ke wetubadde tumusanga buli lunaku ne batukubira essimu nga batugamba maama amwe ebintu baabisukanyizibwa bwe tutalina wakusula kyekifaananyi ekyanzijira naye nakolako consultation ne research Lubigi oyo afaananako ebitundu ebirala bibazze bagobamu abantu si yasoose kubanga
buli wabagoba abantu abamaze webbanga waliwo ensonga lwaki babagobawo Lubigi ali mu kibuga wakati kitegedde ekirala waliwo ekintu ekyakolebwa wakati wa gavumenti ne institution yemu ng'ekulembeddwa abakulembeze bakulembeze batukondawo ku makyekye bayita sijja kuyita nnyo bbali abantu bonna ababadde mu Lubigi olumose ebitundu 8-10 babadde balina kye bayita ekyapa mu ngalo ekyapa mu ngalo kyatandikibwawo ekitiibwa Charles Peter Mayiga katikkiro wa Buganda ne bagamba buli muntu ali ku ttaka ly'Obwakabaka kubanga Lubigi ttaka lya Bwakabaka ne bagamba buli muntu okukakasa nti ali ku ttaka lya Kabaka atuddeko bulungi alina kuwa busuulu afune ekyapa mu ngalo era abantu abo babadde basasula obusuulu nga bakakasibwa institution gye bayita eya Buganda Land Board kitegeeza mubadde mubasolooza mu butuufu tewali muntu asasula musolo nga tamaze kakasibwa nti waali alimu mu mbeera ntuufu anti bo bagamba omusolo n'ettaka lyabwe naye ky'okolera muntu obazi ky'olina okukoleramu kaakati zanero owuliriza senga waliwo obe yasimba emiti nti yasimba mu kalitunsi tuwuliziganye obumenyi bw'amateeka mbuvumirira ffenna twagala obutonde bw'ensi obulungi kubanga global warming gye boogerako mu nsi yonna saawa zino etadde ensi ku bunkenke ng'ekimu ku ebyo ebisinga okuba ebirina okuba reserved be bayita swamps, rivers, natural resources. Naye zanero amateeka gayina okukola mu nsi nga gakola bulungi obwo bwe bulaba obuliwo nti mu mbeera gy'ogambye nti swamps zirina okuba reserved ebintu byonna natural resources zirina okuba reserved ate bw'okeera ku makya n'osanga after a small time ng'abantu abamu bagobyewo n'osanga individuals abala batekinze over nga bazimbye n'okuzimba ewaffe mukono eyo waliyo obogendeye rugazi lwere paketi baani bonna kampuni nyingi ez'abayindi ziri mu ntobazi ngazo zaali ntobazi ddala mukono oba otunwa ng'oyita ku luguudo lwa Jinja Road almost buli ewaali entobazi waliyo zifa waliwo mukono ne Hoima Road leka nkubuulireko kati ewaliyo obukampuni obutunda amataka buji bweranga ku media house ez'okwo nga buga buyina ne license okuva mu gavumenti obukampuni obwo butunda ettaka lya miliyoni emu 1.5 million 2 owulira ku 1,900,000 ofuna poloti bonna buli mu ntobazi ettaka lyonna erisinga liri mu ki mu ntobazi gavumenti eraba buli lunaku balanga ku mikutu gino ku mainstream ze bawa license era babira obulango buno UCC bulaba okitegede mugana uliriza kati bwebe ebiraba omuntu n'agula bafuna abatunda balina ne license okuva mu Uganda Land Board mu Uganda Land whatever Minister of Lands nga baba wa license era baziraga ne bebatunda babiraba omuntu najja namala emyaka 40 zanero nga yagula ewantu yazimbawo nga mulaba kubanga ebitongole bino nema n'ebirala birina okuwa buli kaseera nga biinvestigating oba bijja birambula ebifo bino ekibira kiriko abantu tosobola kuŋŋamba nti omuntu amaze emyaka 2 zanero nga temujjanga kulaba ne wazimba ennyumba emu 2, 3, 10, 20 nekukola ekyalo ekyalo nekituuka nekifuna ne n'amasomero bazita gavumenti oba kifasilitizi wezityo masanyalaze lirina wota nahikinga naye mugamba ekyalo kino tekiribalina bizinesi basula license mu kesi sine walala sino obukulembeze bwonna obwa gavumenti ekyalo nemuteekawo ne poliisi okitegedde kaka kitegeeza ki oli wajja n'alaba poliisi mu kitundu n'alaba chairman n'alaba national water abaagula buguzi nemukeera ku makya nemuteekawo ne petrol station ng'eyo kitegeeza bino byonna biyita mu mateeka you sell confidence to people kaakati zanera obuzibu bwange buli bwe buti ebintu byonna gavumenti yaleetaddewo etteeka naye gamba omuntu yenna abadde ku ttaka okumala emyaka egisukka mu 12 wawe if that person bwabaawo embeera yonna ey'okumuvakeetinga asasulwa kitegeeza afuna obwannannyini mwe mwalagajjala omuntu ono okujja n'amala emyaka emeka
ekumi twangwe tumalize ku nsonga okitegede emyaka egiwere 10 plus kireza emwala gajjala bwa mujja muino kola ki omusasula government woba oliwo okurizavinga entobazi abantu ne bale emyaka giwere 3 nokusoba basasule sente olwobulagajjavubwo obajjewo bagende bafune ebitundu ewalala ekyo kyekisinga okuba ekyobulabe ekyokubiriza nero entobazi zonna zoolaba zibajjamu abantu kino nkyogera ku the final channel Kabuna Mawanga njagala kuwa assurance njagala oyitewe ebbanga tono nnyo era abantu ekifo ekyo waliwo Starbucks bagigyewo bagi demolitions bagamba ekifo ekyo Starbucks we almost weyina center ikezo zabaddenga mu bbiri oba meka ssatu something like that I'm telling you wagenda kubanga bagenda kukolera wa wantu bagenda kusanga bazimbyewo oba factory oba company oba reserve na ye bajjewo obulamu bw'abantu abasukka mu nyumba ebisatu ebibiri ekumeka so eri eggwanga bwe liri waliwo mu Uganda tulina ebyana n'abaki era nalabye kankakumalirize kano nalabye omusajja oyo waliwo omusajja eyazze n'agamba awadde abantu ettaka samoya waliwo omusajja haji omulungi wamulabye omulungi owaawa haji yabawadde ettaka si komiti yana wamulabye wama wuliriza ebigambo bino yanyumiza ebiboozi simaki n'ekyalo kyonna kyemulaba kyaffe zanero ekyo kyaleeteddwa kukakkanya mitima gy'abantu nti balina bwe babatadde ali mu pulojekiti eno ey'okuggyawo abantu n'obbasenyi yafunyeeyo omuntu we n'amuwaayo ssente batufuna ettaka lyobateekako pressure ebakkakkane ffe tubaddewo wano zanero tunadda abantu bajja bitugamba nkubuulira bino ebintu bye nkugamba nze soogera bintu nga mbirinako bias buli w'olaba ewantu njagala ogenda okola research ku oyo omwami ojja mulaba ng'ali attached n'abantu abali mu state mu government yenu ene obadde kuda final channel obudde bubadde bwanvu Faruka Ali twebaza Katonda akususiza n'okomawo okolera abana Uganda kikyamira eddagala neda final channel tujja kuba bulungi kale we out.